tugenda kuba tulekera kasema kagenda kubeera ka simple love story, kagenda kubeera ka romantic drama mu video gyo solutions nga bulijjo ku mutimagano gwa muno wachi era nga batugamba nti Paramount Skydance Corporation bakutuusaako sema gye tugenda kubanga tulekera olunaku lw'olwaliro. Kale mweraba, happy birthday. Do not let her drive. Absolutely not. Wamato muwa okuvuga emmotoka wuyo akubya amazzi. Thank you. Happy birthday. Happy birthday to you, darlings. Happy birthday, sweetheart. Oh, I think I might have sabotaged my own birthday. Ndabika birthday yange njikyankalanyiza ate lwaki? Threw me off and zino ensonga za hanka zirina engeri gye ziyinze mu mbeera n'embeera nga ndi munyiivu eri muwala wange. In the bud. okay. Yes. Kyo tusobola okiteeka ebbali Thank you. n'oteeka lubiriza bulamu. N'enkoleza ebintu I already did them. ebyo byamaze dda okwozebwa teweetaaga bibaako. Yeah. Maama It's that. wange ndowooza ke kadde koseera kwateko ne bajja munda Big balina kaboodi ke baba bakola ebiseera ebisinga. watermelon's the best. Yes, it's the only flavor worth the cavities. I'm proud of it. Musimba buswiti. I know. Get a phone. Any phone is good. Get a phone, any phone is good. Regret that one. But you don't like that one? Ekyo olabika tokyagala. You didn't have to. It's just the world is so hard. Kyensobola okugamba nti ensi nkalubo. Ensi nkalubo n'okusinga kino. I could agree on something more realistic. Olinga agamba nti bwe naafuna diguli nja kubeera mu kintu at least ekiri realistic. Kono ejja kubeera nga backup. Actually, passionate Wali obaddeko awo n'olowooza ku kye twandiyise oba n'obeera passionate eri ekintu kyonna. with you and then raising you and I Kati nze munayina sacrificinga freedom yange nenkuza muganda wange nenkuza gwe nakufuna nkyali myaka mito, so I think. ebyokuba nga ndi passionate about anything kati tekyali okujja kuba nga ndi passionate about you. Find your N'awandiika passion. kati nange ngenda kusaba find your passion. I have a question for you. Nina ekibuuzo kinyagala okubuuza. When you think of me, what Bw'ondowooleza bigambo ki ebijja mu mutwe gwo? Bw'oba olowooza ku nze bigambo ki ebijja mu mutwe gwo? Ng'ogyeko ekyamaama wife, protective. overprotective. Mbeerako. I didn't say exactly as protective as I'm supposed to be. Of course mbeera protective okusinziira nti nze kuzaala. Predictable. Kale n'ekya predictable. Double? Layira wallahi. I prefer overprotective. Kisinga kale lisi n'ogamba nti ndi overprotective than okubeera predictable. Bali wano ka message kajja. Overprotective mom. Well, good. It's the only one you've got. I gotta do homework. Ngene nsooke malizeho omwaka wange maama. You. Njagala okimanye nti kuyagala. Nange bwe ntyo bambi. Taking this. Kakandi omukazi wattu bwe yafuna olubuto lw'omwana yasalawo n'ebyokusoma n'asooka abiteeka erudda n'afokasinga ku ky'okkuza muto we ogasseko ne muwala we. Era obulamu bwe bwetoololera ku bantu abo babiri. Kati essaawa zino ne sisita we yazaddeyo omwana. Ate omwana kirabika era naye agenda kubeera nga yamukuza. Kuba sisita we kirabika ebyokuzaala byo yabikoze naye ebyokubeera ku mwana ate biyinza okubeera ebizibu. No eggs and bacon? I'm sorry. Tetugenda kulya nnyama. That I would have made. Nkoyo ebyokuba nga mbeera predictable. Njagala nkole ku kyenkya at least kyotasobola kuteebereza. You're hungry. Oli muyala Yeah. ya Okay. mugamba kali waliwo yakonkona omuto nno bamuleese My date for the. baleese Elijah. So I wrote down his feeding schedule and. Nakyalo lwali lwagenda okudda ku mulimu Jen. baali bamuwaka maternity leave Right. naye kalabika kaweddeko. If we count you. Saagala weeraliikirire nakkuza nenkuza ne muwala wange, so Thanks, honey. weebale hane kakyayi. For dinner tonight, I have a staff meeting. Okay. Nyinza obutasobola kujja kulya kyaggulo mu budde kubanga nyina ka staff meeting. Clara, Hello, Earth to Clara. gwe Clara njogera naawe. Car? Tugenda ogyemolokayo nveeyo. Ngende ku mulimu. Bye. I love you. Njagala mukimanye nti mbaagala. Okay. Kakali munaye gwe engeri ebintu bino gwabisobola. Kansooke tugende tukwasaganye ebyemirimu. I skip school. We go and see it. Osobola okwesonyiwa ebyokukola nange neva ku byokusoma ne tubaako gye tulaga. Lame. Lwaki? Lwaki oyagala okusima ddoogi? Yeah, just school. Ku ssomero waliyo katemba mungi. Come here. Yangu wano. I'm always here if you need me. Nze wendi bw'oba onneetaaga. Love you. Nze nga kitaawo wendi. Sure. Okay. Baali wano ne maama wo muto. Why? Kikyate. We're on phone. Okimanyi Mira yatutte folo ye. Why? Lwaki mwafunyemu obutakkaanya? Spoken since I. Tubadde tumaze ebbanga nga tetukuva ne namuzaayo eka nga tetwogera.
guy looking for my gwe naawe ejjayo emmotoka nveeyo. Why would he follow me? Just didn't follow me a couple Lwaki anfollowing ate namaana azijjako follow ye? He is. Social media ogimanyi eri confusing. Yeah, so are guys. Ne baggayi bali confusing. Nabadde so excited. Kati ate andagembwa. I love you, Claire Bear. Njago kimanyi nti nkwagala Clara. Biveeko ebyo bireme kulumya mutwe. Okay. Bye. Have fun. Genda onyumirwe. First day back. Woo! First day we are back. On the first day. Nachi agambye sebo ku first day azze ku mulimu. Yajja akime mukwano gwe. Lady. Oh, I get. Muteeka mu gaali kwata kano. Baabo. Shozi nga bulijjo ku mutimbagano gwa muno wakingo gasseko ne Ronnie's Entertainment. Asikali bakoze View Plaza butuseri ba agency bafa abenjawulo. Mbaga mugende mukyalire site eyitibwa www.dcpower.ug. Bwema mukimanyi mwetaaga ebintu bya sola. Okay, batuke bali ku ssomero. Nasooka yeeterezaamu ne yeepepeta. Tufudde. Shelby broke up last night. Okimanyi Mira ne Shelby baayawukanye. Do that. Ani abigambye? Emily. Called her crying Yamukubidde essimu ng'akaaba. because Miller. Mbu baafunye obutakkaanya olw'ensonga Mira. No. Shelby thought. Mbu Shelby yabadde alowooza nti Mira yabadde akola obwenzi naawe. Ge mawulire agaliwo. Katonda wange. Gave him a ride. Omusajja namuvuzeeko buvuzi ne mumuzzeeka. We're all different. Anti munaye envuga za njawulo wamuvuza otya? Tosinika mannyo. Obadde ki? Katudda ku ssomero. Ono Jona gy'asomesa. Hey. Ah, Hey, Mr. Sullivan, you want to talk? Mr. Sullivan bangambye nti weetaaga okwogera nange. Ah, Baba bali wano nga Mira Adams azze. yes. Musomesa yabadde amutumiza ayagala kubaako byayogeramuko naye. Kwe kuyitawo mpola mpola. Film schools you're applying to? Yagamba kino kijja kuba kiyambira ddala okusiya ku film schools oyagala okuapplyingako. Club could help you out. Nyina abadrama club abasobola okuyamba. It's not like film school's in the cards for me. Nze ebintu bya film school ng'ogasseko ne cards asibyange. Ndabika siri mwetegefu gendeyo ssaawa zo. Newankubaddamu nina interest naye kirabika. The possibility. Yatambula n'afuluma. Kadde nga kavuze ku ssomero. You busy? Katonda alina gwe yasinga messe n'ambuza oli bizi abuza anti wejjen. Mbadde ngenda kala kiki. Girlfriend broke up. Mira ng'ogasseko ne girlfriend we baayawukanye. Ate aga amawulire nga malungi. Julia yali amutangira n'amugamba abalina girlfriend mwesonyiwe. So, Nkakasa bayinza okuba nga bali mu kwetereza kuddingana. N'amugamba nkusaba kimu. Byesonyiwe tiwandyagadde kuba the other girl. N'amugamba sokoleke. Waliko the other girl. Mugambe tiwandyagadde kubeera namba 2 n'ambuza lwaki. come on, I tell you. Kati agenda okwagala omuteesinga ate ng'abadde atayipinga. Agenda okulaba nga asirisa omulundi gumu babadde bakyatinga ate n'amaana asirika omulundi gumu. Kubanga munaye ensonga ezikwatagana ku byaba boyfriend ku bintu bya relationship kamanyi okubuza ku anti wakayitibwa Jenny. Yeah. That must hurt. Kati bwe kamugambye nti munaye baayawukanye n'akagamba nkusaba kimu tewandyagadde kubeera the other girl. Oba wali baawundi. Kati n'abaali wano Hello? laba akasimbu ekavuga. Hello? Yes, this is she. Yenze ali ku ssimu. Balina amawulire ge baamuwa gaamuleetera okwesika. Excuse me. N'akwata ekkubo n'ajja ku ddwaliro. Morgan Grant. Erinnya lya Mampita Morgan Grant. It's been Chris Bawanga abadde ayitibwa Chris Grant. in a car accident. Bangambye nti afunye engeri y'akabenje. I'll call the doctor. Tuula wali erudda ngenda kuyitira omusawo. Talk to him. Let me get someone to help you. Kansooke nfune omuntu agenda okuyambako. Paging my sister. She works here in labor and delivery. Wandibadde onfunye at least sister wange ayitibwa Jenna Davis Morgan. Is he okay? Akola mu bintu bya labor and delivery. Ali okay? Chris? What? I keep trying to call Jenny. Ngezaako okubira Jenny essimu ye. You calling Jenny? Lwaki okubira Jenny? Chris was in a car accident. Bagambye Chris afunye akabenje. Car accident. Ate nze bangambye Jenny yafunye akabenje. Lindako. Nakya bamukubira ne bamugamba nti Chris bawa afunye akabenje. Kyokka lino ne bamukubira essimu bamugamba nti mukyala we afunye akabenje. Ate nga bonna bakola wano ku ddwaliro. Kiba kitegeeza nti akabenje ke bafunye bandibanga babadde bonna. Baba twabasika n'abasawo basobola obbategeeza. Bagenda otuuka eri omusawo. Omusawo yanyeenya bunyeenya mutwe ng'alinga abategeeza abagamba. Oli afuuse embuyaga ezikunta. Yafuuse dde embuyaga ezikunta. Baawulyanga gabaweddemu. Kuyitawo ne bajja batuula erudda. Katonda wattu. Ng'ate bino bya nnaku. Bino bya nnaku nakya yakwata ne ku mutwe n'agamba kweri. Kino kiri unbelievable.
Yesu Kristo Katonda wange. Mawulire gatuuka eri muwala we nga bamugamba kitaawo mpozi ng'ogasseko ne anti wo gw'oyagala okukamala bafiiridde mu kabenje k'emmotoka. Baabo Yeah, thank you, officer. Anti webale ofiisa. It was Jenny's car. Chris was driving. Agamba nti yabadde motoka ya Jenny Chris gy'abadde avuga. Wasn't due back to work until tomorrow. Ekyewuunyisa no bosi we agamba nti Jenny yabadde alina kujja nkya ku mulimu. Yabadde akyali ku maternity leave. Kyokka leero abagamba maternity leave eweddeko yeetaaga ogenda okukola. What else could it be? Bayinza okuba babadde mu bwenzi. Nedda totandika. I have 2 funerals to plan. Nina okugenda okupulaninga amaziika ndeka. Yagamba nze bwe mbigattagattamu kino kiraga nti babadde mu bwenzi bombi. Kubanga ye mukazi we yabadde ateekeddwa okudda ku mulimu lunaku lwa nkeera. Kyokka ye yabapa kusanga bagamba alina okugenda. So that as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, nga tudde erudda mu kanisa might walk. bagezaako sabira myoyo gy'abagenzi. It is in Mukazi wetu ng'ali wano omuto that Romans speak. yawulira nga kimutuddemu nga tasobola kutuula wano kumala bbanga. Yakwateko n'asituka n'asala najja asobola okweyongera. Yajja nnaku y'ekitalo Kamala kwewulirawo paka erudda n'atuula pembeni. Naye ng'awulira n'amaziga gamuyitamu ebiteekanika tabitegera butegeezi. Manyi okubanga abantu abamu ku abo b'osingira ddala okwagala bonna ne bavaawo mu kaseera ke kamu. Yatula message ze yasembayo kumusindikira. Jjukira yali akomunikatinga naye baali boogerezeganya. N'akwateko bajja asindikeko message alabe. Eno sindikako ka message nga kalaga not delivered. Manyi bwe kiwulikika. I met Chris when we were in... Nasikana Chris twali mu high school. We namusikanira. Everyone wanted to be his... Buli omu yenna yali ayagala Chris abeere ekyaliwe. His magnetism was Yalina ekintu ekyo ekisika abantu. undeniable. Bambi kano kali wano. Lodi yakwateko bonajja nga asembera mpola mpola paka we yali. Ogamba otya? Uno yayitibwa Mila Adams. Yasala watu kewe atulewe kali afune engeri gy'akabeesabeesa. Bereka mu kiboozi. Couldn't take it. Mbadde sobola kigumiikiriza. It's Kwegamba unbearable. kibadde unbearable. Nga tasobola kyebeera, tasobola kigumiikiriza. And Jenny's funeral just torture us all. Agamba maama yayawudde okuzika kwa anti ng'ogasseko ne kitanga alinga ayagala otutunyunya. I just want to leave. Tubali tusobola obbasabira mu kaseera kemu tubaziika mu kaseera keekamu. Njagala nakuva wano nze. Buli anjagala kuvaawo. Kutuveewo ki ekigaana. Ate okolawo ki? Muyaye ng'amussa mu ggalangatana ng'amugjawo. Mugambye lwaki oba tovaawo. Bw'oba owulira atoli comfortable kubeera wano nga walina engeri gye wakunyiga tugende. Nga bajja. Nono kitaawe ssebo yali kibaazo. Kitaawe yali atunda buyaga. I feel like getting high. Njagala kinkubemu. I'm sure you do. Era nkakasa oyagala kikkube go ge mazima. Eyo embeera toyinza butaagala kikkube. Naye ate tekinkubangako. Getting out of my head right now. Ne kati mpulira njagala ebindi mu mutwe bifulume. Oyinamu akayaga. No. Nida. Smoke. Sinywa akayaga. But I know how to get some. Ne nyina engeri gye nsobola okafunamu. Gyosobola okafunamu. Right, you don't smoke, you just... Tonywa akayaga kati oliddiira. No, she's not a deal. Nedda si ddiira gwe ngenda okajjako just kyali wange bimukubamu. Naye kyaliwe bimukuba. Ayi nno muwala. Kali akimanyi asobola omuggyako akayaga. Bw'oba oliyaga bikubamu no problem. I have connections. Maama yamusiika misa amuuza oli tuddawa kubanga n'ebyokuzika binaatera okuggwa. Ne mukazi wattu yasazeewo ave okuba bibadde embeera ebadde emunyiga nnyo. Ng'amuleetera ogw'omugwabi. Muleetedde sikanka. Can you light it for me? Osobola okukoleeza ate okukoleeza ki ekigaana. Cigarette before.
nze sinywanga kuwadde cigarette bukyangambaawo andi kati gojja kuwangaala bitu bya sigala bino bigira ng'akoleeza baaba omusokoto You okay? oli okay baaba Don't look at me. ndakusaba tontunuulira mutuufu kantudde mugo ge mazima bano nga balina osiibula abaali bazze okubagiza bambi abafiirwa I'm sorry. n'ebitalo ye Clara aliwa I thought she was with you. mbadde ndowooza ali naawe nedda tali nange Sorry, I don't. n'onsonyiwa simanyi wa gy'ali kati mukazi wattu asigadde wano yeka yali mu kusiibula abakungubazi kati yali asobola omutwaki ng'agenda okuzza amaaso ng'alina gy'ali Anything. ninga nze siina kyempulira bagamba kakuba siina kyempulira You are so baaba kakubye awo kaba kakubye leeta gwe tofuka mu mpale ngolooza ofuka mu toyireeta I saw your photos on Instagram nalaba ebifaananyi byo ku Instagram before the unfollow. bifo nga tonnaba kunzijjako kafolo iya nange naye oli mulungi mukuba ebifaananyi appreciate it. nsiimye munnange kati You know, now that you're okusinziira kati oli singo always follow me again. osobola okuddamu n'ofolowinga kirabika girlfriend bwe yalaba nga ofolowinze n'alowooza munnange wali Shelby and I got back together. Shelby nange twaddiŋŋanye mwaddiŋŋanye Do you think I'm like naye kati golowooza nkumatira nnyo lwaki buli kaseera oleeta ensonga za boy girlfriend we I never told you you were kind of abrasive. Not in like a negative no, way. don't. totandika kukyusa mboozi tokyusa mboozi Then why are you here? bw'oba nga waddiŋŋanye ne girlfriend we lwaki oli wano anti mbadde nja kuwulira bubi senga siri kyali asobola okuyamba Grant. aba ali wano Clara Grant ayi tufudde maama Mom tracks us all. maama atutwakinga wiruma bakuyita wiruma Only me will. kasaagamalayo manya kalabaaye Calling you. kasaagamalayo agenda okugulawo nga tasobola nakufuluma maama wopaakinze ati mpaamu sekendi emukanjira emabega n'agisika n'agizza emabega ala nfudde eze ate ogubadde n'agizza That's better. kati awo n'ofuluma nja kufuluma vaayo yingira eyange gwesewo ate alina ennugu ku taata woono kale n'omutabani gwe ije lekerawo mutunulya nawe maama mumumalako emirembe Do you have any idea how work okimanyi mbadde mweraliikirivu for a phone if you never answer it? lwaki essimu kati nasasula yaki nga tosobola gikwata Thanks for saying sorry. weebale kwetonda kati buli kimu kyonna kiri fine omanyi kyembadde ndowooza Look at me. njogera naawe ntunuulira byamukubye edda What? kiki ate You smoking? simanyi obadde onywa kayaga abadde mu kalitunsi Name is Miller and no. erinnya lye bamuyita Mira ate You skipped your father's wadduse mu kuziika kitaawo nojje nokkuwa for most of it. nabaddewo Father's funeral. kuli kwabadde kuziikwa kwa kitaawo Funeral for the both of them. lwaki tewabagasi lumu ne babaziika lumu bombiriri lwaki wabaawudde How long am I grounded for? kati ndi grounded kyenkana ki kuba nkimanyi ogenda kungroundinga ogenda kubeera grounded forever like simanyi nakyegenda kugamba ki ku butungu bwendeda mwana gwe mutuuse waka kate kubona afuluma egaali yajja yazza abaase babega mwana ate kiki ku bino bye baleese abakubagiza gulawo nayigira munda mu busungu nno obwekitalo kamala kakali notakanenya kubanga ekyo gy'emyaka nijja sayagala kabeere nga bwe nagambye mukazi wattu bambi obulamu bwe bwonna ye kennyini teyasobola kunyumirwa myaka gye gyakiwala eddembe lye yandibadde yeyagaliramu obudde bwe bwonna obusinga yabumala mu kkuza mutowe n'omwana gwe yazaala bambi yamuzaala bafuluma bakyalina mu high school so kati obulamu bwe bwonna bwonna bubadde fokasinga kubanga yeetika obuvunaanyizibwa nga akyali muto manyi teri kimenyanga ekyo era abaana ab'obuwala kino ngenda kibategeeza bw'oba okyali mu myaka egy'obuwala gyeyagala sooka weeyagale bifo nga tonna batandika kwetika buvunaanyizibwa kubanga ensonga y'obuvunaanyizibwa okwetika obuvunaanyizibwa ng'okyali muto emenya yatuula
Era kyasobola okukola kutuula bbali kutandika kwekanya ka TV. Kubeerako awo kulaba. Abaali wano nga Jonaze. Ogamba otya yingira. Jonas sigamba nti amwagala nnyo ekiri awo. Kyamwinako ekiruyi ekyedda naye yabadde gy'asaabirese ng'abyesonyiye. I tried calling. Nagezezaako okukubira akasimu twogeremu. Sure you were okay? Mbadde njagala kakasa nti oli bulungi. You. Weebalegezaako munaye kunkunoonyaako kunkeberako. I'm so good. Ndyoke sina buzibu kasita nkuba kashampegane kange wano kawayini. Ja. Era ijaliwa. Mom's got him. Mama wange yali naye liwajja jjaawe. You're sleeping on the couch? Kati osula mu ntebe. Yes, I am. Owaayi mbuliri ntyayo. I'm also drinking wine. Ate ndina mu kunywa kawayini wandiyagadde okuneegattako. Seetaaga wayini ndyoke. Ekiriwo ekisinga okubanga ekikulu ekindeese. Mbadde ngenda kusaba twogeremu. No, I'm good. Seetaaga kwogera. Why they lied? Tuyagala kumanya lwaki baatulimba. Why they were together? Lwaki baali bonna mu mmotoka. Lwaki Chris yali avuga emmotoka. Jona. Claire could hear you. Claire asobola okuwulira. By the way, Emmotoka ya Chris eri ludda wa? Emmotoka ya Chris eri ludda wa? Oyagala manya mmotoka ye gyeri? Najjaji mulage. Munaku ey'ekitalo mu maziga ag'ekitalo ennyo Kamala. Drink now? Kati oyagala ofune ku kyokunywa? Gwe emmotoka ye erabika yali esigadde ku ddwaliro. Mutuufu alayika baali balina gye baagala okuddukira. Baali baleka balina gye bagenda kweyagala kunyumirwa. N'omukazi watunga ali muno agenda okuza amaaso ng'alaba emmotoka egenda. Ate bano storage. Maama afulumye simutegedde. Yakwate kuba alingiza alabe. Kati naye kye yakola. Yamugamba thanks for telling me. Kigamba badde nga mugamba oli tamugambye avuddeyo buvuye waka. Mugamba nange ngenze wakyali wange Lexi. Kati bajja basikane emmotoka we yali. Emmotoka yali wano. Bwe batuuka wano. Yasooka n'asiriikirira. stay here. I'll go. Kali gwe sigala wano nzika ngende emmotoka ndabe. Oli yafuluma eggaali. Waliwo ekintu kyatayagala kukkiriza, kyatayagala teeka mu mutwe gwe. Nti sister we yali ayagala bbaawe. Ekyo tayagala kiteeka mu mutwe gwe. Ninga ate bwe kirabikanga. Popcorn still hot? Clara? Emberenge zikyayokya. Kirala. I thought for sure you'd be grounded. Nebadde ndowooza gwogenda kubeera grounded. I escaped. Toloseeyo. Theater 4 has about 30 minutes left. Sinema ziwedde kono theater 4 waliyo eddakiika nga 3 esigalidde. Tom Cruise. Kuliko Mission Impossible ye sinema eriyo. Great. Kirungi. Perfect. I'll take it. Tiwali tabu. Njagenda ndabe eyo. Our family gets in free, so if anyone asks, you're my sister. Yagamba abafamile mufuna bya bwereere so kati ne woba tosasudde gwe jasinga bakubuuza agamba nti oli sister wange. I'd almost rather pay than pretend we're siblings. Mbadde ngenda basasula neefuule nti You got olinako akananka. Kansooke nkulongoosa olina akananka wano ku liiso. N'akamuggyako. Baabano. Ekiberenge mbadde ndeese ekiberenge. Like something kiberenge. Waliwo amufuddeko. Kati osobola ogenda mu theater n'ambajja. Right. Okay, great. Thanks. Kuyitawo kagende. Kajja. Buladi. Kiki naawe? Don't start. Mwana otegula. Oli muteguzi. Nakya abaali wano ono ng'amaze okeberakebera mu mmotoka. Yasooka n'agyekebejja. Wamala ogyekebejja. He used to bring me here. Ekyewunyisa no yateranga okundeeta wano. On getaways. Ebiseera ebisinga bwe twagendanga ku getaways nga ndeeta wano. Bannange. They never checked out. Left all their shit. Ekyewunyisa no tebakyekinga out buli kimu kyonna baali bakireseeyo. I gave this to Jenny last Christmas. Weewale Jenny for the last Christmas. Mugani. Genda okwate kuba okebera bw'ati nga mu butuufu. Oli yali azze amazeeko nga ekyali ndowooza eno. Kibaali bagenda okwekola eno. Kyali kikabuka. Where are you going? Atodda muzaawa. Mugani. Yabadde akigaanyi naye mu butuufu kata kyasobola kisirikira takyasobola kubeera mu ddinayo. Kiruma! Kinyiga! Mukazi wattu yakola buli kimu kyonna obulamu bwe bwonna emyaka ebbanga lyawadde omusajja teyandi mukoze kino.
kale bandibadde abantu banne tiyandizze ate ku muganda we tiyandizze ku muto we mukazi wattu kyamuluma oyo amutunuulira nabagamba ekintu ekikyasinze abantu okuba nga bakulinnyamu n'okuyisako amaaso kwe kubeera omuntu omulungi ate obuntu omukakkamu eri abantu. My dad loved movies. Kitange yayagalanga nnyo sinema. We used to come here a lot. Era nga twateranga okujja wano twajjangawo nnyo. Ensonga lwaki bwe mbeera wano nga nkaabye. Huge coffee place like old horror movies like once a month, so you know if you tutera okubeera n'obusinema bwa hola tulabeka hola tekakaabye ndowooza ngende kyokubeera nakyo kirabika sitekiri right. Did I say something wrong? Nina kyenjogedde ekigoba. Smiling feels wrong right now. Yagamba essaawa zino otandika okuseka n'okumwenya mpulira ng'ekikyamu mbanga betrayinga ennaku yange. Mugamba kale kuleka ogende. Thank you. Mukazi watu ng'amaze okuba akuba emmotoka agisambye. How are you so calm? Kijja si okuba nga gw'oli mukakamu. Nah, Neesiga siri mukakamu. I don't know. They cut you deeper than me. Simanyi kyesobola okugamba nti gwe baakusaze nnyo n'okusinga nze kuba kati gwe obabeereddewo nnyo. She's been through. Muwala wange saagala amanye kuba mukazi wattu ayise mbingi. Nsuubiza nti tagenda kumanya. She worshipped them. Bano abantu ababiri yali abaagala ng'asinza basinze. Destroy her. Kijja musaanyaawo singa amanya. Nkusaabusabe bami tomugamba. Ngamba kale. Bw'oba bw'okyagala era sijja mugamba. Okay. Kwateko bonaka mu gaali. Zaawa akajji. Baabano. Nabagamba tubeera ku mutimbagano gwa muno wa Kivije Geospatials nga emmotoka nno agisambye ekyekizosi kyokka talina ogivuga. Ndi naye eka. Nabategeezeza ku patana yafu mpya ayitibwa Nelishedze. Era ne mbagamba nti abeetaga galubindi ez'amatanta, ez'amasaali, prescription glasses. Kyemba ntegeeza abo abalina amaaso amalwadde. Abayingira. Yekana akajja omugere. N'abaagala ezo esobola ogezaako batangira amaaso obutalwala. N'agenda otuuka wano ng'emmotoka ya muzeeyi ekomezeddwawo naye ng'embeera gy'erimu. Mom, are you okay? Maama oli bulungi. Did you not? Nagambye oli grounded gwe naawe. You just left, and I didn't want to be alone. Nabadde saagala kubeera nzekka. Think Dad's car? I am. Mmotoka ya taata. I don't Nkooye Clara. about this. Saagala kwogera ku nsonga eno. Pops, it's trash. You are grounded. Just go to Oli grounded genda mu ruumu yo. Genda mu ruumu yo. the kitchen now. Yeah. Kane mu kiyungu ngobye yes mu kiyungu nkugobye. Genda. Obusungu n'ennaku gy'alina ku mutima. She was betrayed. Bano ndowooza abajja munaye tukubagiza. Ne baleese ebyokulya. Gagenda omukazi wattu yazza amaaso ebbali. Nga bwe nkugambye bambi. Kabadde kaamu obudde bwako bwonna. Keesonyiwa buli kimu kyonna. Keesonyiwa ebyemusu. Kuba n'olubuto kaali kasobola okulugyamu. Ne kaasalawo kamuzaalire. Just checking on you. Ono abaali wanumira Adams nga amuseregemesi yambooza nti wayi watuuse bulungi eka kuba mbadde keberako. Thanks for cheering me up tonight. Weebale kunkyeyalinga apo ekyo ky'olwaliro. Dad. Olinga wa Luganda gwe saafuna. Maama asula mu ntebe mu kisenge atyayo. Mu kitanda atyayo. Abaali wano yasituka. Jonah. Ate kiki budde bw'ekiro. You okay? He's fine. Ono alabika ali fine naye mpulira alinamu n'amulekera. Amusuulidde n'ayitamu n'agenda. Ndikansooka enjogeremu ne Jonah. Amusuddewo. Alina ensonga lwaki amulese n'amusuulira. Why? Soko gye. Hell is going. Kiki ekigenda mu maaso Jonah soko mbuulire. Ekiriwo. Out tonight. What happened? Bw'amwenyeza ekiro ky'olwalikono oyo mwana afaanana bbaawo afaanana Chris. Oyo mwana wa Chris wange. Yes, honey. Oli bulungi? Yes, ndi okay. Jonah's just not. Jonah alabika tawulira bulungi. Elijah. Ofaayo singa ofeedinga Elijah. Kansooke mala okwogera naye bulungi nnyo. Thank you. Oli akitunuddemu nga n'omwana si wuwe. Kati enteekateeka eriki? Clear my head. Oh, okay. Njagala kiriyalinga mutwe gwange. Kati ogenda kudda dikono simanyi. Okay, I see. Nkulaba. So you're Oyagala kudda mu fuluma kibuga nate era ogende. your son on me, and Kati mutabani wogenda munsuulira. knows when? Not my son. Oyo si mutabani wange toyogera bw'otyo oyo kika kyammwe. Wangi?
Ojika kya mwesi mutabani wange nze tomusibaako. Saagala. Timbule gaali. Kagaino mukazi wattu bambi. Nakyala awonye. Mukazi wattu tanyumiddwa bulamu nga yenga omuntu. Laba kati kyalina okuddamu okukola. Oli amusuulidde omwana. Omwana ono bbaawe yamuzaala mu muganda we. Imagine. Kibula mukazi wattu bwe yali atudde naye nga bali ku birthday yagamba nti omwana wa muwala wa sister wange ayina engeri gy'afaanana mu muwala waffe. Naddala muwala waffe emyaka egyo bwe gitu bafaanagana. Kumbe lumanyo instincts zikusindiikiriza. Abali wano nga muwala wazze. Okay. Kaakati maama. Been in the same clothes for days. Obadde mu ngoye ez'okumala olunaku lulamba tonnakyusa. Bwe kiri. Camped out on the couch. Obeera mu ntebe tovaawo. Nonsonyiwa. Drinking, which you... Oli mu kunywa When you... kyotatera kukola. Somebody else. Naddala ng'oli mu kulabirira omwana w'omuntu omulala. You go to the store. Bayita bw'ogenda mu supermarket njagala onfunira amata. But formula... Njagala onfunira formula. Nagezezzaako kati. It's his... Lwaki togamba Jona yennyini mwana. world just got... Kirala, oli ayina ebizibu. Just got turned upside down. Naffe tulina ebizibu, si yekka ayina ebizibu. Can't go. Sisobola genda mu supermarket nyambo ndeetera amata g'omwana. It's the one with the green label. Agaliko akananka aka green ng'anywa. Kaakati n'ekifaananyi kyabwe nga tayagala kiraba. Kati oli bwe yava ewaka. Jona nnaku 2 n'ambirira vaayo. Dude, I know you're in there. Nkimanyi oli munda olw'ensonga TV njiwulirako eri. Kiki? N'anyiga. Okay. Nabagamba Zulfa Appliances abagala TV eziri original. School board ever saw this, you'd totally be out of a job. Not that you care. Kirabika gwe bagenda nakuggyako omulimu gw'okusomesa ate kirabika tofaayo. Okola kindi mu kulongoosa wano. Kyembuuza kiki okola okubanga weekweka eno. Kid. Lwaki oyagamba amalabirira omwana wo? You wouldn't understand. Gwe tojja bitegeera. Bya kintu kikulu bino. I love whenever adults who are behaving like children say that to children. Binnyumira abakulu okweyisanga abaana n'abaana okweyisanga abantu abakulu. Lindako. Getting rid of Jenny's stuff. Wejjako ebintu bya mukyala wo. She never really got around to unpacking. Munaye teyasobolanga kwanipaakinga. Aren't you even like the tiniest bit worried about Elijah? Naye gwe teweeraliikira ku mutabani wo. Just... Of course mweraliikirirako. I'm not in a good place, okay? Just siri mu mbeera nnungi. Where's my mom? Ne maama wange sigamba nti ali okay. Lost her husband and... Yakafiirwa bbaawe ng'ogasseko ne muganda we. And the mother of my son. Nafiiriddwa kyali wange ne maama w'omutabani tamanyi nti ono ennaku gy'alina. Ennaku gy'alina. Ate nga beesuubiza tebagenda mugamba. Ngenda kusabayo $5 okulongooseza wano. Nitsoke njaga kuwa. Get baby formula. Ate obodde egende wakafuna n'amata. Amata agaliko akananka aka green. Kaali kirala. Kati yabeeramu awo n'abirowooza n'agamba naye omanyi. Abiva maaki ekyo weekiri. Naye ate eky'omwana bami musajja wattu ali innocent. So hungry and ready to... N'omukazi wattu engeri gye yatoba n'abantu yajja muleete. I'm here, buddy, daddy. Yakomawo amusikane ng'amumpe munnange. Leave you again. Sigenda kuddamu kulekulira nateera. Kimanye nkuyagala omuto. Oh, I know I'm mad at me. Mbimanyi nabanyiigidde banyi naye siraba nsonga lwaki gwe kunyiigira. Munaye weebale. Nsonyiwa okuteeka kweno embeera. Kakati ono yakwata ekubo yalina okulongoosa waliwo ebintu nakya byabadde lodi byali apaakinze bya Jenny. Kiraba ali wano geno kirabwa atalina ebifaananyi bye yagwako. N'atandika obiyitamu mpolampola. Nga kyebeka akyali muto. Munaye ensonyiwa. Kati ate ye ali mu kwetonda agamba munaye ensonyiwa. Neyebuuza muwala we ali ludda wa. Hi, I sent you 3 minutes up the road to get formula. Nakusindise ogenda onfunira amata. Obadde wa. Jonah. Era ye gyali wa. Jona amukimye. That's crazy. Looks like we don't need formula. Tetwetaaga amata kasaba mututte. You still haven't told me where... Ne tunabakumbulya wa gy'obadde. Oh my God, I am here now. Kati nzize lwaki ofayo ku gye mbadde. Obadde ne Kamira.
So you bannaye gwe buli kimu olowooza mira life because you don't have one. olina okontrolinga obulamu bwo kuba kirabika gwe You tolina haven't told me where you were tonnaba nakumbulya wajja obadde in Jonah's house. mbadde ndi mukulongoosa nnyumba ya jona Solving your ndi mukusolovinga bizibu byo soon the worst. kye lwaki buli kasira ondowooleza bibi byokka olowooza sobola kontro kati enkeera waalwo Where you at? mmere ya musirika mese n'ambuuza oli luddawa Refuge. ndi eno ndi munoonya bubudamu Mama. ndi mukubundabunda anti ndi mukubo nzija gye nkusika ne wooli abadde amugambye ali eno ka refugee kiki Oh, you're not aware of your surroundings. I don't know how I feel about being your backup plan every simanyi bwe mpulira kubanga gwe sebo nfudde backup plan yo buli lwokyaga ne girlfriend wo ng'ojja gyendi munaye sina girlfriend wange twakyawaganye You wanna go for a ride? jja ntugende nkuvugemu amugambye sikyalina girlfriend nze ne girlfriend wange twakyawaganye namusaba agenda amuvugemu bakwata ekkubo ne bayitawo ndaba nno Act natural. just smile act natural get roped into. For love of pizza. ategula buno obuntu n'agenda ng'abusimba n'atumya pizza baafunamu obudde bwonna Take your whole hand. I know. How's you doing? ali atya kitaawo Cancer. mune wa jjajjaawo ono jjajja alinamu lukansa Sorry, Miller. ebyo nga si birungi mira ya lukansa lumusumbuwa Kind of like the only parent I ever had. My mom died when I was young, and my dad. kyesobola okugamba nti oyo yalinga kitange yalinga mange yafa nkyali muto ate kitange ye Kind of makes it hard to think. simanyi wajje namusika gye yabulira You know, because I don't know who's gonna look after. naye saa zino okulowooza ku kyogenda mu koleji neebuuza ani anaasigala okulabirira jjajjange You are. We drive home together on the weekends. tusobola okujjanga ku wiikendi n'omulabangako 2-hour drive. kyesuvugirawo essaawa 2 jja ntusomere gye ndaga I don't even know if I'm gonna get in. kuba naawe gy'oyagala kono simanyi oba basobola n'okumpa ekifo Find out. waliwo engeri emu gy'osobola okumanya oba basobola okuwa ekifo I should have gotten rid of that door. naye ekyo ekigisenga nakijjawo Didn't you? lwaki tewakijjaawo This is childhood home omanyi Chris gano gaali maka gaabwe kubanga akyali muto we yakulira so nga talina kyayagala kukyusaamu later. twakomekera tuli wano oluvannyuma lw'emyaka 17 Saying you draw rooms and houses in the margins. njukira ku ssomero wateranga okuba obuddole ng'obukuba mu bitabo wambeganga Behind you. nakutuulanga mabega mu kiraasi Oh, you must be thinking of someone else. olabika olina gwe wali olowoozangako nedda sina gwe nalowoozanga ku gwe Claire should be home. Clara agenda komawo abadde alina byatandise okwogera ne bimweraliikiriza So late. obudde n'obukere maama neetaaga nzireyo eka Okay, before you go, I have to tell you. bifo nga tonabagenda waliwo kyenjagala okugamba When you said you were my backup plan, bw'agamba nti oli backup plan yange nayagadde okusekerera omanyi lwaki if anything, Shelby was my backup plan. bwe kibanga kya backup plan Shelby yabadde backup plan yange What do you mean? kikyotegeeza mu relationship A couple of Shelbys because ensonga lwaki naabagana ne Shelby Shelby I'm thinking about her. And when I woke up, I wasn't thinking about her either, Claire. I was thinking about you. yagamba ekituufu ke nti nze mbadde simulowoozaako mbadde ndowoozaako ggwe And I hated the way that made me feel. Made me feel like ate nga kibadde kinnuma okussa ku ngeri gye kibadde kindeetera okuwulira nga mpulikika nga akiitinga osegeera I've had a thing for you for a very long. nange mbadde nkumatiramu naye okumala ebbanga waaw Who's the stalker now? kati ani abadde asitookinga munne kuze naawe ni abadde asitookinga munne kajja kutuuka waali ne kasooka musimula kisi kamusimula ka kisi luva okwaya baabano How I thought her first kiss would be like. nabadde siwa nti kakisi kafe akasooka kajja kubeera bwe katyo obadde osuubira kajja kubeera katya nesuubira kajja kubeera sweet What do you think it would be? adde olowooza kagenda kuba katya like this. nabadde esuubira kajja kubeera bwe katya I hold you tight close to me push your hands around my neck I get my tongue inside you and then wow katodagi yala bada babado
Ona amukubira essimu takwata. Nothing. Oh, Mwana ono mukubira essimu aganya ozikwata. Simu zange tazikwata. I should probably go pick up Elijah. Ngene soke nchimera ija. Ali ruda waye. Good. Yeah. My mom's been a huge help. Yamuza ali atakona ali bulungi. Manga amulabirira. she know. Mama wakimanyi nti omwana si wuwo. I didn't tell her. Saamugambye. Look, I know you don't think it's a good idea to tell Kimanyi tolowooza nti kirungi ogamba Clara. your half siblings. Oh my God. Naye njagala okimanyi nti Elijah ng'ogasseko ne Clara ba half siblings koona. I want to know. And Omwana bw'anaakula oba nga bakuze bajja kwetaaga okumanya. Yeah, I don't know. Kati kono simanyi. No. These days, what she wants. Esaawa zo simanyi ye muwala wange kyayagala. probably doesn't either. Ayinza okuba naye tamanyi kyayagala. Ojjukira emyaka egyo. Oh, intense. Buli kimu kyonna kyali kya bunkenke. Byali bizibuzibu. I can't really remember what it felt like. Sijja kulimba sijjukira bwe kyali oba bwe kyali kiwulikika. Music of the time. You hear a song and it wrecks you. Waliwo nze obuyimba ebiseera ebisinga bwe mpulira obusobola okunzaayo mu memories ezo. Kakkuba n'obulya nga kakusitudde. Ngezaako sooka ombuulire gwe kiki ojjukira. Kuba nze sikulimba simanyi na bwe ki. Life yange yakyuka nnyo. Nasooka amuteerako kano. Naye nga mulimu obuyimba nze bwe mpulira. Ate kayimba kyako. I don't remember. Kyogamba tojjukira kayimba kano. Tekalina kye kakujjukiza. Nakyabwa fokasinga ennyo n'asika. Akayimba kano akajjukira. Lunaku lumu baali awo. Yali ali mu kkuba bintu bye, Lodi najja n'agwa mu mazzi. If you ruin this and I don't get into state, I am suing you. Bw'onyonoonera bino ne sigenda ngenda kusuuwinga. Anti leero weekend jantukube mazzi. I'm just gonna keep splashing you if you don't come. Bw'ogaana ngenda sigala nga maasula. Go. Jangu. Bw'ogaana ngenda kujja nsigale nga maasula. Okay. Gamba sina kyakolera mu yaayi. N'akwate kubo n'agayingira. Tomansula mazzi. Are you satisfied? Kati oli mumativu okubanga nzize. Definitely ndi mumativu. Abaagwa n'asooka amusika amagulu n'agalippa. Mukwatira wano. Beetunuulira. Nga bw'omanyika kontakiti ako. I'm worried we gotta run. Kyava mugamba neerayiikiridde ensonga zo kyabika ffe twazifuna mu bukyamu ate bali we bajjira. Yali nga mugamba nti oba osanga nanditomedde ggwe oli n'asigala n'oli. Bwe bajja akaseera ako akajjukidde. Sorry, I know that I'm late and I'm grabbing. Bana yonoonsonyiwa nkimanyi ndi kikerezi ndi grounded. Abasikana batudde wano. Phone was off and I was Essimu yange yabadde off nga ndi distracted. Ono alina kamujjukiza ate. Mukazi wattu alabika yali teyakafuako. Badde yakeerabira. But baafunamu engeri yaka moment. They were caught in the moment. Yeah, you're very grounded. Era kituufu g'oli grounded. Just go to your room. Genda mu kisenge kyabadde upset minded. That's it? Kyekyo togenda kuboggola. No, it's fine. Yeah. Kale bw'oba osazeewo nga it's fine, it's okay. Kuba kotaboggodde. I swear I have no idea what's going on. Simanyi na kumanya ki kigenda maaso eri mange. Olaba. Yeah, give her time. She's dealing with a lot. Mwakadde akyalina byatoba nabyo mukazi wattu tomunenya. Kyalina baatu byatoba nabyo soko mu mwakadde. Hey, find a boyfriend for me yet? Wanfunire boyfriend gwe. Yeah, nakufunire boyfriend. Sali. You know Efren? Sali kasegereti omanyi. Yo, Efren. Owaye gwe Sali. Kiki naawe. Hey. Jangu wano kasegereti. Kiriya. He's really nice. Tell him to come. Talina buzibu, talina nnyo tabu. Nekajja kasajja kase. Ogamba otya Clara? Ogamba otya Kabulaza? Lexi? Not really. No offense, though. It's just that, Kiri nti you always seem kind of... nzo ntiisa, go ge mazima ontiisa. Era ntiisa. You have any tattoos? Olina bitatu ku ggwe. Bitatu ate nga mbyagazaaki. Sinaako wadde nze n'emu. Why should I? Lwaki nteekeddwa okuba ne ttatu? 18? I don't Huh? know. So... Rawuli agaseka. Bali wanaawulira akonkona.
Hey. Why? What's wrong? You feel Omwana atandise okwokerera sikitegeera. See. Labika Looks like he's got a little bug. Feel the back of his neck. alinamu engeri yakasenyiga oba Gonna take care of you. kwate kuwano. Mwana nno kapaata alinga abe kapaata. Acetaminophen always helps. It does. Kandabe kyenaba kanfuneyo kyensobola omuteekako. How am I gonna do this, buddy? Ngenda kikola nti akabulaza. Hey, Abayi all right? era ija ali bulungi. Alinamu lusenyiga kyekyoka. Mom's helping me out. Where are you going? Odda muzaawa. To the movies. Tugenda mu sinema ne Lexi. I didn't realize Miller changed his name to Lex. Nabadde simanyi nti Mira yakyusiza erinnya lye kati ayitibwa Lexi. Friend? They Talina girlfriend kono baakyawaganye. and 30 seconds later he's with So kati oluvannyuma lwa sekendi 3 bwe yakyawaganye n'atomera gwe. the kind of guy that's worth throwing your life away for. Njagala ofokasinga esaagala obe ng'otomera Guy kubanga kati oyo Guy tagwana kubanga obulamu obwonoona. Tugenda mu sinema olinga agamba nti Why? Don't look at me. nze tootunuulira. Sorry. Nze ndi ku ttiimu Mira. Work for that. Dada to work. Got it. So I think we can just take this entire thing down. Nze mbadde njagala kino ekintu tukiggewo. Ayagala kulimodolinga nnyumba. Nnyumba Rodi yali tayagala bagikwateko ng'akyali olw'ensonga eno ennyumba mwe yali yakulira. Ono abaali wano agenda okebera mu toolbox. Maama. Morgan. Kino kyamukuba wala yamugamba muganisa okojjolabe. Kakayino Jenny yawandikanga ebbaluwa. Nasindikiranga Seruganda. Seruganda ebbaluwa yali yazitereka mu toolbox. Jenny's handwriting. In handwriting ya Jenny. Says Kiwagamba baali batandika ddo kikola nga ffe tetumanyi. Bali beeyagala ffosaamu time. Bannange. I don't need to read them. Seetaaga kubisoma nze. come on, you're not even a little. Kyogamba toli curious kumanya ngeri gye yali amulowoleza. Andi nze ku sayidi yange bibiri mbyayita. Zirabika zinyuma. You are not the one living in his Si gwali mu nnyumba ye. parents' house. Si gwali mu nnyumba y'abakadde be. Si gwe weetoolodde buli kimu kyonna. Nze buli kimu kyonna ekiri wano kinzijukiza Seruganda. Laba n'ekisiiga. Olaba ekisiiga ekyo. Specific. Jenny yantwala n'angamba specifically mutugule ekisiiga ekyo nga tukigula ku mazaalibwa ga bba wange. Ne mugamba kuva ddi nga bba wange ayagala ebisiige. Omanyi kye yaŋŋamba? Gwe tomumanyi nga nze bwe mumanyi. Nali ndowooza asaaga kiboozi. Thing. Yali tasaaga. Ekituufu kinti yali amanyi bba wange n'okusinga nze. Omanyi kye tugenda I okukola? hate this thing. I'm so excited. Ekisiige teweetaaga kuba nakyo tusooke tukirwane. Okay. Bajja. Okay. Mukazi watu yasacrificinga time ye yonna jasi okubeererawo omusajja akubeererawo sister we. Ne imagine kye bamusasula kimu kyokka kutandika kweyagala mabega we nga tamanyi. Where are we going? Patience, grasshopper. Okay. Ono yaleeta nakyana amuleeta ebbali. Tegese ekiberenge. I'm wooing you with my popcorn making skills. Njagala kulaga nti ni mulungi mukola ekiberenge. Perfect combination of butter and salt. Mulimu akannyo n'akazigo. Yes. Where's everyone? Abasigadde bali ludda wabbo. Floors. Bali mu cleaninga ewasigadde. We had the theater too. Kitwala essaawa 48. Ekifo kyonna okukalaso kati tusobola otula wano obudde bwonna bwe twagala. Tugenda kulaba ki? It is a surprise. Different. Wayi sali kasegere soko yiweko sinema kono ngenda kuyiwako. Wano weetuli tugenda kunyumirwa. How much of a mess is this? Nyumiddwa ku kye tukoze. Feeling. Oh, it's everywhere. Wait. Look at me. Soko gire bwoti. Cute. Waliwo kano mbadde njagala kujjako kano. Think it is. God? Olowooza kaki kano? Sosonkole ettoreki. How? Kaze katya. Ndabira ddala kyabulalo. Nyumirwa okuwulira ng'oseka. Was. Nawe Mr. Sirius oseka. Jona. Oh, you're always so serious. Gwe buli kaseera weefuula Sirius ne ku ssomero weefuulanga Sirius. With the glasses? I mean, come on. Kale ate bw'oteekako obuwaani. I've made it a point to notice everything about you. Like what? Wandeetera okubanga nsobola okulaba buli kimu kyonna ekikoleko n'ekyaki. In hatred for watermelon Jolly Ranch. Engeri gye wali toyagala bujeri buno buswiti nga tobwagala. Ninga tete bwina buzibu. Didn't hate them. Yamugaba buswiti nali siwinaako buzibu. Actually nali mbwagala nnyo buswiti. Saved them for you. Just wakuba ebiseera ebisinga nabusevingira gwe kuba nakimanya nti gwe bw'osinga okwagala buswiti obwo. Nabusevingira gwe. Wow. I'm check on Elijah. Rodi amulaga nti kubira ddala yali crash. Aba agenda kyava mukwata. Jona tokola nsobi. Tokola era. Both going through a lot. Fembye essaawa ze tuyita mu kaseera akazibu. And we are angry and Tuli vulnerable, tuli I met you
yamugamba nze nakwagala okuva lwe nakulaba. This is not telling you how I felt before Chris. Kye nejjusa kwe kubanga saasobola kugamba ngeri gye nali mpulira Chris n'agenda akutegula. Era ekiseera kino ngamba kale singa nalwana ne nkufuna. Kuba nze nakwagala kulira amabega. Kakati Doesn't matter. nika tekina makulu. What I felt then, it doesn't matter what I feel now. Ne bwe mbanga kale nange nalina mwaka kumatira way back then nakati nikati obulamu bwakyuka. Oh, Clara. Everything. Nyina Clara. Clara. Nze buli kimu kyonna kyesigamye ku mwana wange oyo obuwala. You're from the truth. Yes. Omwagala ate ng'omuprotecting okuva eri amazima okusiza kitaawe kyakola kono yes. Ate awe numa n'ejjiiko. Find them, okay? Zino ebbaluwa zitwale nga tanaba nazigwako. You do not know what it is like to put somebody else before yourself. And Yamugamba gwe tomanyi bwe kiwulikika tomanyi bwe kibeera. To put yourself before somebody else for 17 years. Myaka 17. It's like, okay, that's why I left all those years ago. Yagamba simanyi bwe kiri olw'ensonga y'ensonga nange nagenda emyaka egyo gyonna. Naye navaawo ku lulwo. I've ever done. Kubanga nze ku nsi ya Katonda ekyali kinnuma. Kwe kubanga buli kaseera nkulaba ng'oli ne Chris. Omuntu gwe nali matira. I love you. Nakati sigenda kulima nkyakuyagala. Nakomawo era nga nkyakwagala. Sokolindeko abasajja mubuzaabuza. Kati ate sister wange. of her. Wali omwagala? I did. Yes. Nali Do mwagala. right by her. Just okusigala naye nali njagala nkole ekituufu. Neither did my best friend. Naye ate ekyewuunyisa teyakola kituufu. Dictate the rest of my life. Naye ate sigenda kuddira ensobi gye baakola. Egezeeko dictatinga the rest of my life. Agambe nze nali nsazeewo nkole ekituufu kale mbere ne sister wo wuyo muzaddemu omwana nga ngenda namuwasa niwankubadde crush yange nene yali ku ggwe. Says who? Namugamba naye bo tebaasobola kukola ate ekituufu. Where? Muganda wo teyasobola kukola kituufu. So, Mpozi ng'ogasseeko ne bbaawo. Baatuyitamu akanana naye sigenda kukkiriza nsobi gye baakola. Ate ebe nga njeetikka. For that. I deserve to do better. No, I'm glad you told me. Bano bali wano. And just so you, Kano kamugamba ndi mbeerera. I'm having Nange njagala nkugambe sex. siri mbwangu kweggala. Kamugambye essibo kali mbeerera tekalabangako tebakatunuzangako mu mbuga za sitaani. we should wait to have sex. Nze mbadde ngamba twandirinzeeko at least tukikolera ku prom. Sure, but Olabye otya mu nsonga eyo? I mean, shouldn't I ask you first? Siteekeddwa sooka kusaba Sure, but no. okusaba okutwala ku prom party. Asaagala bintu bya prom proposals. I hate those things anyway. Nange sibyagala. Kamugambye essibo mbeerera peke yake. Tekatulangako nga mu mbuga za sitaani kakyali piwa. Nini kamusuubiza kamugamba tofaayo. Ojja funa kintu kidogo. Ojja funa kintu kidogo. Nakyala yakwate kuba n'asooka yijjako empeta n'agiteeka eri. N'asalawo asooka ateeketeeka obuliri. Ebimu ku ebintu byateekeddwa otuukiriza make this house your own. Kiba gifule yo. Giteeketeeke nga bw'ogyagala. Tengeri gye yali omukubi wa kukola drawings. Yasalawo asooka akole sketch okusaako ekyo kyayagala. Laba nno omukulu atolooza tebamukubyeko taatu. Kubyeko taatu kiri kyamufuna kimukontrolinga tali kategereti kye kimukola. Nakyala okusobola okwebuzaabuza okwedistractinga yasala wali modelinga ennyumba. Beeko byatereeza. Kati omukazi otu yalina okwapulayinga. Nonno bigwa. Aba atereeza eri atereeza ebigwa eno Katonda wattu. Onabuulira. Bituseetse okefuluma ebiwado. Kakati lwali abantu yasalawo asooka amusiika message oba osanga ayogeremuko naye. Naye yalaba nga kyebikajja mwongera busungu bwerere kubanga yagaba buli kimu kyonna ekyennyumba ebibaddemu ebikadde byonna yabifulumya. Ninabeera nabipya. Nubamutute muhola. Sali kasegereti abadde adduse. Bamusekerera musaatu bami. Okay, what are we playing for? Katugenda kuzanyira ki? Ndowooza sigala. Money? Tuzanyire sente. Nze sirina sente. Let's play for air. Kale tuzanyire air. Trying to make air happen, Grams. Namugambye ekya air kiveeko jjajja.
Nakyala yajja alubaamu bimwe ebifaananyi byabwe bonna bana agenda okuza waliwo ekifaananyi bambi yali takifuddeeko baali kapulu nga lodi amaaso ate agatadde ku ye amaaso yali agatadde ku ye butuufu bwagezaako okujjukira mu kituufu kaali kamwinako crash kasajja katubambi we back Dabano bano. Did I do something wrong? No, actually the opposite. Sorry. Don't be sorry. But, I do have to get to work. Nino kwate kubo gendo kola. Time for me to go home. Kasira kange kakuyitamu. Yeah, my mom's on some kick redoing every room in the house right now. Mama wange akyali kugira ine bintu byatereza ebitanda yabigabye. Engoye za kitange yazidonetize. It's like she's like kwegamba trying to make it like he never even existed. Alinga yagala okulaga nti taata obatabanga okko. Sikitegeera. This will be my first birthday without him. Eno yegenda okubeera birthday yange esooka. Wait, when? Tomorrow. Yankya. It's not a big deal. It is. Genda kubeera birthday esooka nga kitawe taliiko. Happy birthday. Happy birthday. Gambi birthday yankya. Hey. Hey. Why? Morgan. Nakyala yamuyita. I didn't mean. Munani nabadde segezeza. Ebyo soko bivweko. Oh my God, I can't believe Katonda watusobola kikiriza mu ifo ky'okwogera atandikiddewo mbibuno. I had the whole speech plan. Mbadde maze oteekateeka bye ngenda Aisha. Katrai. Obadde ki? Bw'oba osazeewo tukitandikeko. Laba ate omwana bw'abasanga. Ya Rabbi. Clara. Manyi respect gyawa Sseruganda. Yamugamba genda maama genda. Clara. Uli disgusting mama. Please. Va ku luggi lwange genda. How can you? Open your door. Bami ngenda kusaba gulawo oluggi lwo mbadde nsaba nyingire twogere. Clara ngenda kusaba gulawo twogere. Olutayagala kwogera tajjira. Jona. Yagamba Jona genda. Kati olw'obusungu naye abaana abatiini bannange. Come over after work. Yasindikira Sseruganda Messi n'amugamba nti oba ovudde ku mulimu gyangu nzije wammwe. Yes. First window, left of the front. Ogenda kujjira ku ddinisa erisooka ku saidi ya kkono. Ate bw'oba jjangu n'akagatto. Jangu ne Endon nambuza are you sure? 100% namuterako ekyamusabba. Jangu. Bulaza atolowooza yalinda okunnyuka. Nakyala asazeewo kati ebyala agenda olw'obusungu. Ebyala agenda bigaba. Ala. Yasooka neyebuuza ne kati mutuufu ngenda nkola ki? Omukulu azze. Tuzze baaba. Beffe bali abayita madinisa. Beffe abasuubiziddwa. What about your mom? Ate maama wo. Maama yeebase. Okay. Bamugambye si bajje n'akagatto. Bajje ne ka Endon. Akalina. Endon akalina bannange. You look beautiful. You look beautiful bannange.
wasn't expecting this soon. Manyi mbadde sisuubira nti otugenda kikola mu nnambiro. Wali ogambye ku prom. Anti ekyo kyolwayo ku ssaawa mukaaga genda kubeera amazaalibwa gange. Sikyayagala kulinda, ngenda kuba mpeza emyaka kati egiriibwa. Wangi. Bwe baba bakusuubizanga kakasanga bw'otuuka osalanga mu bigambo toyogeranga bingi. Tuukirawo towooza mbu are you sure? Are you ready? Oyogera byaki? Muntu akuyise akugambye essaawa yakumusata ate otandise are you sure? Are you ready? Obadde ki? Jangu buzi beera ng'aliko omusambwa beera ng'aliko emmandwa mwambulule. Akugambira eyo waayo sooka olindeko naye nga gwe watandise dda. Okitegeera? Baabano Lodi ng'akassa bulungi ku Old Trafford. Clara, laba nono musiru. I love you. Rado yajebu. Bana abasiru betaga kuba mpi. Betaga kuba mpi. Kakati mboro kiki. Mboro kuba bakukiriza olwali otandise za I love you. Soko malirize okumanga then olyokoyogera byoyogera. Kakati nakyano mukazi wattu. Atandika okudda muse naye ngenda kukola ki? Banyiiza abo. Oyo ke? Ono boy yetaaga luyi. Yes, I'm okay. Okay. Agenda owulira tekakyali active. Kale kyekikaabya nyina kyenkoze mu bukyamu. Aneda oli fine. Ensonga teziri tuwogeremu buzibu kyate. Mwana. Nsonyiwa kabulaza. Kiri nti Mom and Jonah. Agamba nti ensonga eri ku maama ne Jonah. Mbasikanye bali mu kwenywegera. Dad and Aunt Jenny are dead. Kyokka kitange ne Auntie Jenny bakafa. Bano mbasikanye bali mu kwekisinga. Simanyi bamaze ebbanga kinga bali mu kwegadanga. Kati ndi confused nyina obusungu bwange ensonga lwaki mbadde nsazeewo nga beebyalo. Katulage tukitegeera nga kyebika ebyalo bali tebabimuwa on good terms. Bali babimuwa lwa nsonga bamujja kuba mweyambululiramu. Oli munyiivu ku lwa maama wo. Kyekimpisizo neyambululiremu. Ukola ki? You weren't ready. Mbutuufu tobadde mwetegefu. When you wanted to get back at them. Wagamba ntulina kikolera ku prom kati kino bado yaga kikola kwesasuza bali I'm sorry, it was nsonyiwa. personal. Tekibadde personal. Kibadde personal. This should have been most personal. Wasn't personal at all. Yagamba ekintu kyogambe kibadde. Omukulu anyiize. Aze yesunze. Alabika atambuza na bigere. Stay till you fall asleep. Yamugamba kale tofaayo sigenda genda. Ngenda kubeera wano ne bake paka ngenda kuvaawo nga weebase kale. Akakwatibwa ennaku. Of course you get back in your senses. Nosobola ogezaako otegeera, you become understanding. Otegeera bambi kye kayitamu. Toka n'oteeka ebbali obusungu bw'okkumma. Wadde oboze weesunze nosooka n'obiteeka ebbali n'ogezaako ku understanding bambi emotion trauma gye kalimu. Kaakati maama akeera ku makya akategekera ekyenkya. Nga bulijjo bw'ateyo kikola agenda okulaba omwana tavaayo. Clara agenda okwata ku luggi oluggi luggale. N'ekisumuluzo kiteekamu naggulawo. Kyamala enviri ku mutwe. What the hell, Clara? Nga mu nnyumba mulimu. Right now. Gwe yita wano kati. A person. What the Yita wato fuluma mu ddinisa ng'embwa, yita wano ng'omuntu. Gwe tunaalabagana ku ssomero. I won't see you at school. Talina ku ssomero gy'agenda kulaba. What are you grounding me from school? Kati ogenda kungroundinga. I'm grounding you from school? You're 16 years Olina emyaka 16 oli grounded. Actually, mother. Actually, ekyo kyajjo nawezezza 17. It's my birthday. Oh no. Tosobola na bitegeka okusinza nti obadde busy. You're having your birthday dinner here tonight. Tugenda having a birthday dinner yo wano ekyoka ojja kugirya mwana gwe. Birthday dinner ojja girya. Katudde bali ku ssomero. Hey, you okay? Adam yamusika message nga mbuuzo waayo oli bulungi. I don't know. Simanyi. We okay? Tuli okay? Kusya ku byatuusewo okyali okay nange? Ati weeraliikirira. Leero olunaku lwo lw'amazaalibwa so yamuva mabega. Ate tamusubiramu yaaye Still gwe. not aware of your surroundings? Kyogamba tonnaba kutegeera. You should be aware of your surroundings. Nkuleteddeyo kano. When did you have time? Kali wafunye ddi obudde ogula kano? I don't really know what you wanted. Nabadde simanyi ki kyoyagala so nentetenkanya.
muletedde kano mutafu kali perfect. I love it. Nkaagadde ge mazima. Birthday dinner tonight at my place. Mbadde nsaba tugenda kulya birthday dinner ewaffe kwegamba. Invite whoever I want. Kikirizibwa okujja kweri okussa ku ngeri gye banfulumizaamu n'amugamba nti nze munaye nsobola okuyita alina gwe njagala. Abaali wano kojja. Ono kojja muyinako ennugu. Mira. Can you give us a minute? Mbadde ngenda kusaba soko tuwemu eddakiika njogere mukono oyo. Dakiika nga 2. Nabagamba Zulfa Appliances abakutuusaako. Gwe sina kye ngenda kugamba. It's like neither of you ever cared about them. Sigamba nti oba mwali mbafaako. Let me guess. Kere ensonga ziri complicated. No, it's just... Clara. It's not my place. This... Yagamba nti okunnyonnyola ensonga zino sinze nteekeddwa maama wo. I'm gonna talk to her again. Maama ye saagala kuddamu kwogera naye. Last thing she'd ever... Nkimanyi oli munyiivu. Naye ku nsi ya Katonda ekintu kye yandiyagadde osembayo okukola kwe kulumya. Tuli leeti mu kiraasi nze ngendo gisomesa gy'ogamba tuli leeti. Abaali wano bazze for dinner. Hi, I don't know if we've been properly... Simanyi oba tweyanjudde. Yeah, Of course. Mira Adams daughter from her father's funeral to get her high. waddusa muwala wange mifo ky'okuzika kitaawe n'omukubi enjaga Sex with... nakusikanye mu kisenge ekiro ng'ogenda mwegala wayise mu ddinisa. Oh, That was you. si ye gwe. Hey, Yeah, I think I'm just gonna... webituuse kanziruke ate olagawa. Birthday? I can... Leero mazaalibwa gange nsobola okuyita omuntu yenna gwe njagala tosobola kuŋŋaana. Ate ani aggaanye? Baba bali wano nga n'onazze. Aya. Ate mpozi n'ono gy'ali. I can see you've done the same. Naawe okoze ekintu kye kimu. I just came to drop this off. Nze just mbadde mpitiddewo kuleeta kirabo. Sigala. Hey. Sigala otwegatteko. Tusooke tuwulire katemba. Wamma sigala. Sigala. This'll be fun. Bigenda nnyuma nno. Kiri kyabagaba bigenda nnyuma. Nga batula erudda. mobileshop.ug obusungu bwalina tayagala nakulya. Awkward. Awkward moment. This is really good. Emmere ennungi mukyala Grant. Thank you, Miller. Webale Mira. And thank you, Mr. Sullivan. Naye Mr. Sylvan. Recommendation letter. Webale ka recommendation later. Munaike. Yeah. You finished your short film? Wamaliza ka short cinema. Been too busy having sex. Abadde busy nga tuhavinga sex kati yandikakoze ddi. Yogera kunyiiza. It's a joke. Nsaaga. Party. Line up, people. Bayi tuli ku party muleke kwefuula serious. I really like the changes that you've... Enkyukakyuka z'okoze mu nnyumba zino nzaagadde mukyala Grant. Bit by bit. Yeah, mom's good with a tool. Maama mulungi n'ettuulu. Waaye. Mogani. How about cake? Kale ate ekya keeki. As you both know, my mom makes best. Mwena mukimanyi maama yafumba keeki esinga. You must have gotten it done really fast because this morning you didn't even remember it was my birthday. Kineewunyisa okubanga ku makya g'olwali tewasobodde kujjukira mazaalibwa gange ko nabadde ngajjukira. Or asleep in bed together. Just Kyankwasiza ennaku ekuyingira mu kisenge ne kusiika nange olina emmira mu buliri. sleep. Tetwebase. Yes, we did. Clara, I know. Clara, it's inappropriate. Stop. si kirungi kyokola lekera awo. Speaking. Ndaba naayogera mbu si kirungi. You've been boning your dead friend. Ng'obadde ogenda maaso n'okweggala mukyala wa mukwano gaafu yafa. Oli ku muko omugenzi. A toast. Tunywemu. To my mother. Tunywemu ku lwa mmange. This year, she Omwaka guno. gone from the most predictable housewife Mu butuufu avudde ku ky'okubeera predictable housewife. N'afuukira ddala. at every turn. Mu butuufu. Katemba mwereere. Be skipping season 2 because By the way, nyinza obutabeera mu season 2 olw'ensonga. drama program. Nakkirizibwa mu drama program ku university. What? Ekiki? Yay. Yes, bampadde. Shaplied ne bamukkiriza. Thank you, Mr. Wabula ebituuse zikyasobola gumiikiriza mbeera eno. Oli avuddewo. Mira. Clara. Clara. Lexi, I think you should head home right about now. Lexi we bituuse kwateko boddeka ng'omaze okulya. Nedda yabadde ya stay over. Right. Olumala okulya nkyaliwo sina gye ndaga. Mira soko lindeko naawe. When were you going to tell me you got it? Kati wabadde ogenda kuŋŋamba ddi nti baakuwadde. We found out today. Nange nabitegedde lwaliro. I'm on the wait list. Kankuyozeyoze kwanze nkyali ku waiting list. Mira. You keep using me to piss your mom off. Oyagala mbeere wano osigale ng'okozesa okunyiiza nnyoko nkutadde nze. Ontadde? What, you're just gonna sleep with... So kayisegeza wabadde ogenda kunneggala omale onsuulewo. Totandika bireeta ebyo totandika bireeta gwe wabadde oyagala okuneefunira. I mean, they just
disrespected the two most nze ekinnuma bali ba disrespectinze abantu ababiri be mbadde nsingira ddala okwagala kati nteekeddwa kweyisa ntya olinga agamba nti gwe kayina ebizibu nze jjajja wange agenda tandika chemotherapy sinaba nafuna sente zigenda kutandika kunsomesa ngenda kubeera sitaka katonyumya mukazi mwabaaki bo balowooza buli kimu kyonna kirina kwetololera ku bo balowooza be bokka babeera n'ebizibu be bokka be balina okulowoozaako muntu aba n'ennaku yo olw'okusirika. Hey. Why? So it seems like now. Nze ndowooza kano ke kaseera akatuufu kwe tugenda okukubira embwembwe yaffe nabadde ndeese ekirabo kyo kiikino kuleetedde eno maŋa. Let's get out of here. Tuve wano ge mazima. Where are we going? Tugenda kudda muzaawa. Jenny. Njagala genda sika na kitange ng'ogasseeko ne anti Jenny gye baabaziika. Osanga gye tuba tutuula. Bano bagenda ofuluma ng'emmotoka esimbudde egenze. Off? Kali badduseewa. Bajja. I miss you, Aunt Jenny. Njagala okimanye nti kumisinga anti Jenny. Kumisinga ebiteekanika munnange. You were like my best friend. Walinga munywanyi wange enfanfe. No, you know what I mean. Manyi kyentegeeza. No, I get it. She was cool as shit. Of course kimanyi yali mukazi. Yeah. Yeah. Drink up, girl. Kwate kuba utaka drink. Let's go see my dad. Tugesooke tulabe kitange tubadde ku ntana ya anti Jenny. Gamba katugende tusika ne kitange. Mukazi watu yali wano ng'alinze. Balinda bakwate kubakomewo naye nga tebakomawo. Agenda okuzza amaaso nga baakutte kubugenda mu semitali. Bonna abasinga balinako ka track. Osobola okikirizaamu ndeeti nga sali kasegereeti. Can you believe I lost my virginity? Nange sebe embeerera nno baagitwala Mira. Wait. Lindako. What, are you guys broken up now? So kati mukyawaganye. I don't even know. Simanyi na kumanya ki kye tubaddemu oba tukyawaganye oba tetukyawaganye oba tubadde mu relationship. I mean, it's like... Kigamba. Nange kennyini embeera gye ndi mu mbanja kwekyawa. Ali mu mbeera nkakkali baami tabitegeera. He did it to her and then I just... Ekintu kye nakoze nakikoze kwagala kulumya mmange kyokka ate nenkomekerera nga musaatu Adamira gwe nnumiza. Walking disaster. Nze gwolaba ntambula nga tsunami ndi tsunami walking disaster. Tabitegeera. This is my fault. Bino byonna nze kulwange ndaba nsobi yange. Nonsonyiwa taata nze yaviirako bino byonna munnange. Kakino yenenya ku byatuukawo oba ebya anti w'okufa ne kitaawe agamba nti nsi. Clara. We need to talk. Jangu twogere. Wedda akuba amazzi. Kyokka zaka balance. Muvuga mujje amuzeeka. Baika era motoka yange. Yamulete waka. I'm never drinking. Wabula siga akuddamu kuba amazzi nateera. Kubanga gasiiwa. Okimanyi nti nsobi yange. Your mom and you got drunk. It happens to almost every teenager. Tuteekeddwa kwenenya ekyokunyiigira maama wo n'onywa bibaawo bituukawo eri abaana abobuwala. N'agamba nti accident gye baafuna yali nsobi yange kye mbadde nkugamba. Nyiisokolindeko. Bali ekyokuba nga baafuna akabenje. Temanyi lwaki akyogera bw'atyo. Kaavaayo kalina kihangova. Yeah. Omutwe gwetooloola. A lot here. Ate gugenda n'okkuluma. Okyali mukoto naye gugenda kuluma. Jangu otule wano ofune nkwe ku bukerenda. Bujja kuyamba okuzzazaako. Kwata. Musaba atuule awo. Last night. Ekyo kyajjo. Said something I wanted to... Waliwo ekintu kye wayogedde ne ngamba nti nja kubuuza ng'oteredde. You said you Wagambye blame yourself for the... nti weenenya okusya kabenje. Would you think that? Lwaki oba weenenya? Lwaki olowooza nti yali nsobi yo? Yamugamba olaba. It's my fault that they're... Yali nsobi yange okubanga ababiri baafa. Ekiki? I didn't know that she was driving. Nali simanyi na kumanya nti ye yali avuga. It was just...
Text Mommy just. So kati ngani mumusindikira messages okumukumu. Sweetheart, she was not driving. Si yali avuga n'ekyewunyisa kitawe yali avuga emmotoka. Not your fault. Si nsobi okubanga bafuna kabenje oba osubira nti wali oyogera naye mu ng'avuga. Tata we yali avuga. Aren't you telling me? Kiki ky'otangamba tata yali avuga nga baddawa. They're really together. Baali bombiriri nga balina kye bakukusa. This because Kino nali saagala kigamba olw'ensonga. I would never want you to think less of Nali saagala obalowooleze kibi. But your father? Nali saagala kitawo omulowooleze kibi, nali saagala anti wojjeni omulowooleze kibi. Nali saagala. Ninga tebaali bakola obwenzi. Yes, baali bakola obwenzi. For how long? Baamala bbanga kimbwenzi. Nno okumala ebbanga. Baakikolera nno ebbanga. Didn't think to tell me that. Naye gwe wali tolowooza nti neetaaga okumanya. Nice of them because Nali ngezaako okwagala oprotecting okubeera emmemory zaabwe olw'ensonga kitaawo. Tetuganye yakola ensobi ze yakola. And the same goes. Ne mulimu ezimu ze yakola nga ntuufu. Kwegamba ne anti wo. You and Jonah, I saw you. That was the Gwe ne Jona nabalabako, nze ne Jona yali kiisi yaffe esooka, gwe gwali gusooka sigamba ntwali tweyagala. done that to your Nze nali sobola kikola kitaawo, wadde anti wo nali sobola kimukola. Nali sobola kibakola nga balamu. Naye ate bo baakikola. Baakuyitamu akanaana. Yes, they did it. Yeah. They did it. Ate kati naakola ki? Kyatukawo sikyasobola kijjawo. Wejjusa okuba nga bafumbirwa taata. I couldn't. Tisobola kwejjusa. And do it all the Ne bwe kiba kyetaagisa kuddayo mufumbirwa nate era tekigaana. When one thing happened differently, you wouldn't be here. Kubanga singa wabaawo ekiba kikyuka mu mbeera yange naye gwe ate oba togenda kuzaalibwa. Mu byonna nkutwala okubeera ekintu ekyenjawulo. There is no life. Clara, tewaliwo obulamu bwe nnyinza kwagala nga tobuliimu. Tewali bulamu bwe nsobola kwenyumirizaamu nga tobuli mwana wange. Jona yamusindika ka message ambuuza oli okay? Buuza Nakyala. You deserve to be. Ne mbutuufu maama, you deserve to be happy. Bali we baba bakikola kati baavaawo. No regrets, tewetaaga kwejjusa. Both deserve to be happy. Anti fembi tugwana okubeera abasanyufu si jejeka. Naye oba olina omuntu ogwoyagala, fight for him. Fight for that love. Oh my God. Laba noono. Oh my God, Claire, we're going to be late for school. Oyi tugenda kubeera kikeezi ku ssomero. Yeah. Tuli mu weekend. Tuli mu weekend. Lexi. Mukazi watunga ali wano. Mama amugambye ffembi tugwana okubeera abasanyufu. Wrong about everything. Naye onoosonyiwa nabadde mukyamu ku nsonga zonna. There's so much I need to tell you. Waliwo bingi bye njagala okugamba. Lame, Clara. Byonno byensindise kirabika tebinyuma. Bali wano n'awulira ka message. Lodi tabanga nzijeemu. I'm sorry too. Nange nsonyiwa. Soon can I see you? Nyinza kulaba mu bwangu ki? Yeah. Sali kasegereti. Wahe gwe Sali? Where is he? Ali ludawa. He's. Hari. Hey, Miller, I've got Claire here, and she... Wahe. You're right. Clara wuyajja. Sprinting. Wuyajja dduka. Dduka gyamunoonye gyali. Munnange. Bw'ofuna omukisa okufuna omuntu akwagala ate naawe ng'omwagala. Deeta gwe kathwiti n'akasuula ettale. Baabano. Kisinga n'amunywegera. Naye wano ng'atula ebifaananyi by'abakyali baabwe. Yabisaawo n'abizzaamu ebbali. Bali mu buswiti kubujjayo. Always miss one. Baabo. Nabagamba Dan Bella nja kutusaako BW Benja Ssekane bwa wakiseka. Oba oyetaaga BW Benja ziri original gendo Ssekane Dan Bella linje. Ate nga amategeeza Diamonds Free Primary School abasekane ba Mukimbe gyebuddo. Mutwale abaana nabagamba essomero eryo. Kali abaafuluma agenda Ssekane na kyakumbi na kyalaze masekati g'enkuba ngali ku mulyango. Got it wrong. Mbutuufu twakikola twatomeramu.
ensonga yandibadde yange naawe. Amugambye ke wangamba nakajjukira twakola ensobi. Ensonga yandibadde yange naawe. Tetwandibadde nabali, twandibadde ffenna. Manye ebiseera bisinga kiba kirungi tu realize nti omuntu gw'otomedde mu kyamu mu budde nga bukyali. Osobola okudda ku kkubo kubanga oyinza okukomekerera nga okitegeera. It is always okay once you get to realize nti omuntu gwe natomera si ye mutuufu gwe nteeka kwejjusa. Oteekeddwa kubanga tunyumirwa, oteekeddwa kubanga onyumirwa. Niba okizuula nti teri ssanyu, tandika nga tekinaba kuba kikeerezi. Kuba gyekko mugenda mu maaso n'obeera mu mbeera enkyamu, bulumi bw'oba otambulizaamu. Namaze okuyita omwezi. Thank you. Hi, Mom. Nabagamba Joystar Fashions oba okimanyi weetaaga ekikombe eky'omulembe noonya abayitibwa aba Joystar Fashions. I'm on my way. Basiikanibwawo ku Ham Shopping Grounds. Nakyala kati tuli mu festival season. Nabagambye abantu ebintu babisaze. Genda yofuna ekikombe eky'omulembe. Asuubuza ataaguza kinnoomu. Hi. Abaye. What's going on? Kigenda maaso wano muli kuki? Lexi. Surprise. Oh. Lexi surprise yaki? Gwe gyatugenda enkulage. Yamukwata ku mukono. Mbika. Ogenda gwa. Tada. Agenda okuza amaaso nga Rodi ali wano. Kakike mubaza. Yangu gwolabe. Nakwate kubona gye yababuza ate mukola ki? Anti gwe soko gyolabe. Bifunga tulabagenda maaso na kubuza bingi soko gyolabe. Kwate kubona amuleeta. Please. Okay. Tula. Mboke. Okay. I'll Kali. start off with saying thank you. Yabagamba ngenda soka mbebaze mwina okubeerawo ekyo ky'olwaleero. As we all know, Fenanga we tumanyi. it's for film school. Mbadde ku waiting list ya film school. And Era we twogerera. I got in. Bampadde. Bampadde banange. I'll be darned. Awo akabi. Going to defer Nengenda kyesonyiwa. for a while and take care of my Njagala nsooka endabirira ejjajjange kuba kati alina ogenda kufa chemotherapy. Gasiya. Boy, I've been telling you since Omanyi kuvira ddala mabega mbadde nkugamba nti oyina empewo. Nyina empewo waliwo kibayita rights to air. I lived in New York back in the day. Omanyi nabeerako mu New York okumala ebbanga. Kikyoyogerako. Cities you can buy. Omanyi mu bibuga osobola okuba nga olina rights z'empewo. You know, people can't Nga tokkiriza bantu kuzimba kumpi, kuzimba mu maaso ebintu ng'ebyo. own a little piece in So kati nyinayo empewo zange eyo mu Union Square eyo. dollars last time. Waliwo abaagala okuzimbayo so kati empewo zange ziri worth million nga 5. Any home health care if necessary, and your tuition. Nzisobola okuyamba okusasulira nange okuba nga ndabirirwa nga ndi mu ddwaliro ewaka. amazing news that will Agamawulire siganyi masufu naye ebyo tujja byogerako oluvannyuma. My bad. Sewo taata alinayo eyo space ye. you, Clara, Ate ensonga kati eriko gwe Clara. is for you. Agamba kano kaseema ke nakoze nakakoledde gwe. You're the star. Ate naturally mu kaseema kano gwe sita kalinga ka documentary. Wamasoko oteekeko sali kasegerete ne basyako. A love story. It's been 14 years, Mama. I'm dead. Myaka 2 emabega yali Mama. ali mu performinga drama. Remember? Myaka imagine 2 years back. Yeah, gotta. Rodi Sebo yali amufiriminga. I directed this. Yaliwo nejjajjaawe. Gwe sirika naawe. Sirika tulabe ka sinema. My grandson. Jjajja ayogera mu kamera n'agamba muzzukulu wange nalabika subaradde. Let us look at one another. Byali byadda nga tebanaba nakusiikana. Erinnya lye yaani? I never realized. Clara. Bamuyita Clara. Clara Grant. Clara Grant ge mannya ge. Kibula muzeeyi yagenda n'ambuuza ye gwe Clara Grant. Up the hill to my grave. Earth Kaali mu kwakitinga. could actually Byali biseera byedda. to any human Rodi yali yakafiriminga. life while they live it. Ate nga kakitinga bulungi. Every minute. Wow. Hey, Clara. Unaalaba muwala we. Waye Clara. I know you said no lame prom. Nkimanyi wangamba toyagala emu prom proposals. So I hope. Naye essaawa zino kansubire nti kaseema kenkulaze okaagadde. I think you should go to prom with me. Era mbadde nkusaba tugende ku promo ffenna. Olabye otya? It's all good. N'olunaku lwe baakwata ekkubo okujja eno Ssebo yali amufiriminga. But I still think you should go to prom with me. Maybe don't
once. Eri amufiliminga nga bwakola ka documentary. Babano. Clara, I think you should go to prom with me. Yeah, right. We'll hug it again. Okay, so here's the thing, Clara Grant. Kati ensonga eriwo etikala kati n'olunaku lwe kamusanga nga kagenda ku birthday ya olunaku lwenyi lwe kasooka okwogera naye ng'ali mu kutegula bino bi signposts. If you turn around and offer me a ride, kamuyitako n'agamba nti nkirabye ogenze naye bw'okyuka n'odda emabega n'otwalako. I'll just assume we weren't meant to be. Mulinja kusubiriza nti oba osanga Mukama yali atuteeseteese tubeere ffenna. You're coming back. Aha, nkulaba wuuyo okomawo. Rudi yaviira ddala mabega nga nakyala amwagala. Clara Grant. Olabye otya Clara Grant? Kati ogenda ku prom nange? Of course I will. Kibula yamugamba n'amugamba nti nekyewunyisa Shelby yalinga backup plan. Nze crush yange eri kugwe. Kuva dambadde matira gwe. Kajja ne kamugwa mu bibuno. Allah. Could have just made you a video. Kale singa nange nakolera ka video bosanga kyani saving the time. Mama yawulira essanyu. Sorry to interrupt. Mune munasonyo bayingirira Mira. Ekyo kyokoze kibadde kyanjawulo. That is respectful. Your prom date for a second. Ofayo singa nsooka nenzijjawo ku prom date wona enjogeramuko naye akatikitiki. I keep you for long. Bajje bali. I wanted to say that watching you on that mu butuufu okulaba ng'ozannya katambi ako kalina engeri gye kale. and so fearless. Kindaze nga olina obwagazi toyina kutya. Okay? I want you to follow your passion. Njagala ogoberera ekyo ky'oyagala. Ignore everything and everyone, even me, mostly. I'm just blown away by the person you are. Baabo. I'm only who I am because of you. Yamugamba embeera gye ndimu ngirimu lwakubanga gwe. This far. Gwantuusizza eno. Gwe ky'omanya nti oli wanjawulo mwana wange. You too, Mom. Era nga nkwenyumiriza muko nange nkwenyumiriza maama. Webale. Nkwagala bitya. We katyo bwe kabadde. Nabagamba VJ Junior the Incredible ever challenged but never equaled. Kabadde ka simple love story, kabadde ka romantic drama. Baleeta akapande ne bakasaawo. Tubakubire. Delivery. Twagala ka delivery. Definitely delivery. Twagala ka delivery. Kale sewo. Oliwa. You guys do pineapple on pizza? Mukola pineapple on pizza. Wow. Webatyo bayita basobola okweyogerayo. Nabagamba the Incredible. Ku mutimbagano gwa bulo waki. Mukama abankumire. Mbagala nnyo. Tulaba akaddamu tugenda mukaddamu essaawa eno. Gira ku ddinisa erisooka ku saidi ya kono. Ate bw'obajja jangu n'akagatto. Jangu ne Endon nambuuza are you sure? 100% namuterako ekyamusabba. Jangu. Bulaza atolowooza yalinda okunnyuka. Nakyala asazeewo kati ebyala agenda olw'obusungu. Ebyala agenda bigaba. Allah. Yasooka neyebuuza ne kati mutuufu ngenda nkola ki? Omukulu azze. Tuzze baaba. Beffe bali abayita madinisa. Beffe abasuubiziddwa. What about your mom? Ate maama wo. Maama yeebase. Okay. Bamugambye si bajje n'akagatto. Bajje ne ka Endon. Akalina. Endon akalina bannange. You look beautiful. You look beautiful. Bannange. I wasn't expecting this year. Manyi mbadde sisuubira nti otugenda kikola mu Nambiro. Wali ogambye ku prom. Midnight, it's my birthday. Anti ekyokyolwayo ku ssaawa mukaaga genda kubeera amazaalibwa gange. Si kyagala kulinda ngenda kuba mpeza emyaka kati egiriibwa. Wangi. Bwe baba bakusuubizanga kakasanga bw'otuuka osalanga mu bigambo toyogeranga bingi. Tuukirawo towooza mbu are you sure? Are you ready? Oyogera byaki? Muntu akuyise akugambye essaawa yakumusata ate otandise are you sure? Are you ready? Obadde ki? Jangu buzi, beera nga aliko omusambwa, beera nga aliko emmandwa, mwambulule. Akugambira eyo waayo sooka olindeko, nenga gwe watandise dda. Okitegeera. Baabano,
Lodi ng'akassa bulungi ku Old Trafford. Clara, laba nono musiru. I love you. Nando byajeebu. Bana abasiru beetaga kuba mpi. Beetaga kuba mpi. Kakati mboro kiki. Mboro kuba bakukiriza olwaliro otandise I love you. Soko malirize okumanga then olyokoyogera ebyoyogera. Kakati nakyano mukazi wattu. Atandika okuddamu naye ngenda kukola ki? Banyiiza abo. Oyo ke? Ono boy yeetaaga luyi. Yes, I'm okay. Okay. Agenda owulira tekakyali active. Kale kyekikaabya nyina kyenkoze mu bukyamu. Aneda oli fine. Ensonga teziri tuwogeremu buzibu kyate. Mwana. Nsonyiwa kabulaza. Kiri nti Mom and Jonah. Agamba nti ensonga eri ku maama ne Jonah. Mbasikanye bali mu kwenywegera. Dad and Aunt Jenny are dead. Kyokka kitange ne Auntie Jenny bakafa. Bano mbasikanye bali mu kwekisinga. Simanyi bamaze ebbanga ki nga bali mu kwegadanga. Kati ndi confused nyina obusungu bwange ensonga lwaki mbadde nsazeewo nga beebyalo. Katulage tukitegeera nga kyebika ebyalo bali tebabimuwa on good terms. Bali babimuwa lwa nsonga bamujja kuba mweyambululiramu. No way. Oli munyiivu ku lwa maama wo. Kyekimpisizo neeyambululiremu. Ukola ki? You weren't ready. Mbutuufu tobadde mwetegefu. When you wanted to get back at them. Wagamba ntulina kikolera ku prom kati kino badde yaga kikola kwesasuza bali I'm sorry, it was nsonyiwa. personal. Tekibadde personal. Kibadde personal. It should have been most personal. Wasn't personal at all. Yagamba ekintu kyogamba kibadde omukulu anyiize. Aje yesunze alabika atambuza na bigere. Stay till you fall asleep. Yamugamba kale tofaayo sigenda genda. Ngenda kubeera wano nebake paka ngenda kuvaawo nga weebase kale. Akakwatibwa ennaku. Of course you get back in your senses. Nosobola ogezaako otegeera, you become understanding. Otegeera bambi kye kayitamu. Toka n'oteeka ebbali obusungu bw'okkumma. Wadde oboze weesunze nosooka n'obiteeka ebbali n'ogezaako ku understanding bambi. Emotion trauma gye kalimu. Kaakati maama akeera ku makya akategekera ekyenkya. Nga bulijjo bw'ateyo kikola agenda okulaba omwana tavaayo. Clara agenda okwata ku luggi oluggi luggale. N'ekisumuluzo kiteekamu naggulawo. Kyamala enviri ku mutwe. What the hell, Clara? Nga mu nnyumba muli Leave right now. gwe yita wano kati. Like a person. What the Yita watofuluma mu ddini kyange embwa yita wano ng'omuntu. Gwe tunaalabagana ku ssomero. I won't see you at school. Talina ku ssomero gy'agenda kulaba. What are you grounding me from school? Kati ogenda kungulawuninga. I'm grounding you from school? You're 16 years Olina emyaka 16 oli grounded. Actually, mother. Actually, ekyo kyajjo nawezezza 17. It's my birthday. Oh no. Tosobola na bitegeka okusinza nti obadde busy. You're having your birthday dinner here tonight. Tugenda having a birthday dinner yo wano ekyoka ojja kugirya mwana gwe. Birthday dinner ojja girya. Katudde bali ku ssomero. Hey, you okay? Adamu yamusika message nga mbuuzo waayo oli bulungi. I don't know. Simanyi. We okay? Tuli okay. Kusya ku byatuusewo kyali okay nange. Ati weeraliikirira. Leero olunaku lwo lw'amazaalibwa so yamuva mabega. Ate tamusubiramu yaye Still gwe. not aware of your surroundings? Kyogamba tonnaba kutegeera. You should be aware of your surroundings. Nkuleteddeyo kano. When did you have time? Kali wafunye ddi obudde ogula kano? I didn't really know what you wanted. Nabadde simanyi ki kyoyagala so nentetenkanya. Muleetedde kano. Mutafu kali perfect. I love it. Nkaagadde ge mazima. Birthday dinner tonight at my place. Mbadde nsaba tugenda kulya birthday dinner ewaffe ekigamba. Invite whoever I want. Kikkirizibwa okujja kweri okussa ku ngeri gye banfulumizaamu n'amugamba nti nze munaye nsobola okuyita alina gwe njagala. Abaali wano kojja. Nokojja mulinako ennugu. Mira. Can you give us a minute? Mbadde ngenda kusaba soko tuwemu eddakiika njogere mukono oyo. Dakiika nga 2. Ne bagamba Zulfa Appliances abakutuusaako. Gwe sirina kye ngenda kugamba. It's like neither of you ever cared about them. Sigamba nti oba mwali mubafaako. Let me guess. Kere ensonga ziri complicated. No, it's just. Clara. It's not my place. This. Yagamba nti okunnyonnyola ensonga zino sinze nteekeddwa maama wo. I want to talk to her again.
Mama yesagala kuddamu kwogera naye. Last thing she'd ever Nkimanyi oli munyiivu. know that. Naye kuusi akatonda ekintu kye yandiyagadde osembayo okukola kwe kulumya. Tuli leeti mu kiraasi nze ngendo gisomesa gy'ogamba tuli leeti. Abaali wano bazze for dinner. I don't know if we've been properly. Simanyi oba tweyanjudde. Yeah, you're- Of course. Mira Adams Daughter from her father's funeral to get her high. waddusa muwala wange mifo ky'okuzika kitaawe n'omukubya enjaga. Sex with... Nakusikanye mu kisenge ekiro ng'ogenda mwegala wayise mu ddinisa. Oh, That was you. si ye gwe. Hey, Yeah, I think I'm just. webituuse kanziruke ate olagawa. Birthday? I can... Leero mazaalibwa gange nsobola okuyita omuntu yenna gwe njagala tosobola kuŋŋaana. Ate ani aggaanyi? Baba ali wano nga n'onazze. Aya. Ate mpozi n'ono gy'ali. I can see you've done the same. Naawe okoze ekintu kye kimu. I just came to drop this off. Nze just mbadde mpitiddewo okuleeta kirabo. Sigala. Hey. Sigala otwegatteko. Tusooke tuwulire katemba. Wamma sigala. Sigala. This'll be fun. Bigenda nnyuma nno. Kiri kyabagaba bigenda nnyuma. Nga batula erudda. mobileshop.ug obusungu bwalina tayagala nakulya. Awkward. Awkward moment. This is really good. Emmere ennungi mukyala Grant. Thank you, Miller. Webale Mira. And thank you, Mr. Sullivan. Naye Mr. Sylvan. Recommendation letter. Webale ka recommendation later. Munaike. Yeah. You finished your short film? Wamaliza ka short cinema. Been too busy having sex. Abadde busy nga tuhavinga sex kati yandikakoze ddi. Yogera kunyiiza. It's a joke. Nsaaga. Party. Line up, people. Bayi tuli ku party muleke kwefuula serious. I really like the changes that you've... Enkyukakyuka z'okoze mu nnyumba zino nzaagadde mukyala Grant. Bit by bit. Yeah, mom's good with a tool. Maama mulungi n'ettuulu. Waaye. Mogani. How about cake? Kale ate ekya keeki. As you both know, my mom makes best. Mwena mukimanyi maama yafumba keeki esinga. You must have gotten it done really fast because this morning you didn't even remember it was my birthday. Kineewunyisa okubanga ku makya g'olwali tewasobodde kujjukira mazaalibwa gange ko nabadde nga jjukira. Or sleep in bed together. Just Kyankwasiza ennaku ekuyingira mu kisenge ne kusiika nange oli n'emmira mu buliri. sleep. Yeah, Tetwebase. yes, we did. Clara, I know. Clara, it's inappropriate. Stop. si kirungi kyokola lekera awo. Speaking. Ndaba naayogera mbu si kirungi. You've been boning your dead friend. Ng'obadde ogenda maaso n'okweggala mukyala wa mukwano gaafu yafa. Oli ku muka omugenzi. A toast. Tunywemu. To my mother. Tunywemu ku lwa mmange. This year, she Omwaka guno. gone from the most predictable housewife Mu butuufu avudde ku ky'okubeera predictable housewife. N'afuukira ddala. at every turn. Mu butuufu. Katemba mwereere. Be skipping season 2 because By the way, nyinza obutabeera mu season 2 olw'ensonga. drama program. Nakkirizibwa mu drama program ku university. What? Ekiki? Yay. Yes, bampadde. Shaplied ne bamukkiriza. Thank you, Mr. Wabula ebituuse sikyasobola gumiikiriza mbeera eno. Oli avuddewo. Mira. Clara? Clara. Lexi, I think you should head home right about now. Lexi webituuse kwate kuboddeeka ng'omaze okulya. Nedda yabadde ya stay over. Right. Olumala okulya nkyaliwo sina gye ndaga. Mira sooka olindeko naawe. When were you going to tell me you got it? Kati wabadde ogenda kuŋŋamba ddi nti baakuwadde. We found out today. Nange nabitegedde lwaliro. I'm on the wait list. Kankuyozeyoze kwanze nkyali ku waiting list. Mira. You keep using me to piss your mom off. Oyagala mbeere wano osigale ng'okozesa okunyiiza nnyoko nkutadde nze. Ontadde? What, you're just gonna sleep with... So kayisegeza wabadde ogenda kunneggala omale onsuulewo. My fa- Totandika bireeta ebyo totandika bireeta gwe wabadde oyagala okuneefunira. I mean, they disrespected the two most... Nze ekinnuma bali badisrespectinze abantu ababiri be mbadde nsingira ddala okwagala kati nteekeddwa kweyisa ntya. The one with problems. Olinga agamba ti gwe beka alina ebizibu. Next week, Nze jjajja wange agenda tandika chemotherapy. I'm going to be stuck. Sinaba nafuna ssente zigenda kutandika kunsomesa. Ngenda kubeera sitaka katonyumya. Mukazi mwabaaki. Bo balowooza buli kimu kyonna kirina kwetololera ku bo. Balowooza be bokka babeera n'ebizibu be bokka be balina okulowoozaako. Omuntu aba n'ennaku yo olw'okusirika. Hey. Why? So it seems like now... Nze ndowooza kano ke kaseera akatuufu kwe tugenda okukubira embwembwe yaffe. Nabadde ndeese ekirabo kyo kiikino. Kuleetedde eno maŋa. Let's get out of here. Tuve wano ge mazima. Where are we going? Tugenda kudda muzaawa. Ginny? Njagala genda sika na kitange. Ng'ogasseeko ne Aunty Jenny gye baabaziika. Oba osanga gye tuba tutuula.
bano bagenda ofuluma ng'emmotoka esimbudde egenze Off? kali badduseewa bajja I miss you, Aunt Jenny. njagala okimanye nti kumisinga Aunty Jenny kumisinga ebiteekanika munnange You were like my best friend. walinga munywanyi wange enfanfe What the heck? No, you know what I mean. manyi kyentegeeza No, I get it. She was cool as shit. of course kimanyi yali mukazi Yeah. Yeah. Drink up, girl. kwate kuba wuutaka drink Let's go see my dad. tugende tusooke tulabe kitange babadde ku ntaana ya Aunty Jenny gamba katugende tusisikane kitange mukazi watu yali wano ng'alinze balinda bakwateko bakomewo naye nga tebakomawo agenda okuzza amaaso nga bakutteko bugenda mu semitali bonna bonna abasinga balinako katraka osobola okikkirizaamu ndeeti nga sali kasegereeti Can you believe I lost my virginity to nange essebe embeerera nno baagitwala mira Wait. And lindako what? Are you guys broken up now? so kati mukyawaganye I don't even know simanyi na kumanya ki kyetubaddemu oba tukyawaganye oba tetukyawaganye oba tubadde mu relationship me. I mean, it's like kegamba nange kenyini embeera gye ndimu mbanja kwekyawa ali mu mbeera nkakkali bambi tabitegeera he did it to her, and then I just ekintu kye nakoze nakikoze kwagala kulumya mmange kyokka ate nenkomekerera nga musaatu adamira gwe nnumiza walking disaster. nze gwolaba ntambula nga tsunami ndi tsunami walking disaster tabitegeera This is my fault. bino byonna nze kulwange ndaba nsobi yange nonsonyiwa taata nze yaviirako bino byonna munnange kakino yenenya ku byatuukawo oba ebya anti w'okufa ne kitaawe agamba nti nsi Clara We need to talk. jangu twogere wedde akuba amazzi kyokaza ka balansi muvuga amugyeyo amuzeeka bayika era motoka yange yamulete waka I'm never drinking. wabula siga kuddamu kuba mazzi nateera kubanga gasiiwa okimanyi nti nsobi yange Your mom and you got drunk. It happens to almost every teenager. tuteekeddwa kwenenya ekyokunyiigira maama wo n'onywa bibaawo bituukawo eri abaana ab'obuwala n'agamba nti accident gye baafuna yali nsobi yange kyembadde nkugamba nyisokolindeko bali ekyokubanga baafuna akabenje temanyi lwaki akyogera bw'atyo kaavaayo kalina kihangoova Yeah, omutwe gwetooloola a lot here. ate gugenda n'okkuluma okyali mukota naye gugenda kuluma jangu otule wano ofune nkwe ku bukerenda bujja kuyamba okuzzazaako kwata musaba atuule awo Last night, ekyo kyajjo said something I wanted to. waliwo ekintu kyewayogedde ne ŋŋamba nti nja kubuuza ng'oteredde You said you wagambye blame yourself for the. nti weenenya okusya akabenje Would you think that? lwaki oba weenenya lwaki olowooza nti yali nsobi yo yamugamba olaba It's my fault that they're. yali nsobi yange okubanga ababiri baafa ekiki I didn't know that she was driving. nali simanyi nakumanya nti ye yali avuga It was just text mom and just. so kati nga ndi mumusindikira meseji ez'okumukumu Sweetheart, she was not driving. si ye yali avuga nekyewunyisa kitaawe yali avuga emmotoka Not your fault. It's si nsobi yo okubanga baafuna kabenje oba osubira nti wali oyogera naye mu ng'avuga aa taata we yali avuga Aren't you telling me? kiki ky'otaŋŋamba taata yali avuga nga baddawa really together. baali bombiriri nga balina kye bakukusa This because kino nali saagala kigamba olw'ensonga I would never want you to think less of. nali saagala obalowoleze kibi But your father, nali saagala kitaawo omulowoleze kibi nali saagala anti wojjeni omuloweze kibi nali saagala naye nga tebaali bakola obwenzi yes baali bakola obwenzi How long? baamala bbanga kimbwenzi nno okumala ebbanga baakikolera nno ebbanga Didn't think to tell me that. naye gwe wali tolowooza nti neetaaga okumanya nice of them because nali ngezaako okwagala oprotecting okuba eri memole zaabwe olw'ensonga kitaawo he tetuganye yakola ensobi ze yakola
And the same goes. Ni mulimu ezimu ze yakola nga ntuufu. Kwegamba ne anti wo. You and Jonah, I saw you. That was the. Gwe ne Jonah nabalaba konze ne Jonah yali kisi yaffe esooka. Gwe gwali gusooka sigamba ntwali tweyagala. Nze nali sobola kikola kitaawo. Wadde anti wo nali sobola kimukola. Nali sobola kibakola nga balamu. Ni ate bo baakikola. Baakuyitamu akanaana. Yes, they did it. Yeah. They did it. Ate kati naakola ki? Kyatukawo sikyasobola kijjawo. Wejjusa okuba nga wafumbirwa taata. I couldn't. Tisobola kwejjusa. And do it all the. Ne bwe kiba kyetaagisa kuddayo mufumbirwa nate era tekigaana. When one thing happened differently, you wouldn't be here. Kubanga singa wabaawo ekiba kikyuka mu mbeera yange naye gw'ate oba togenda kuzaalibwa. Mu byonna nkutwala okubeera ekintu ekyenjawulo. There is no life. Clara, tewaliwo obulamu bwe nnyinza kwagala nga tobuliimu. Tewali bulamu bwe nsobola kwenyumirizaamu nga tobuli mwana wange. Jona yamusinika ka message ambuuza oli okay? Buuza Nakyala. You deserve to be. Ne mbutuufu maama, you deserve to be happy. Bali we baba baakikola kati baavaawo. No regrets, tewetaaga kwejjusa. Both deserve to be happy. Anti fembe tugwana okubeera abasanyufu si jejeka. Naye oba olina omuntu ogwoyagala, fight for him. Fight for that love. Oh my God. Laba noono. Oh my God, Claire, we're going to be late for school. Oi, tugenda kubeera kikeezi ku ssomero. Yeah. Tuli mu weekend. Huh? Tuli mu weekend, Lexi. Mkazi watunga ali wano. Mama amugambye ffe mitugwana okubeera abasanyufu. Wrong about everything. Naye onoosonyiwa nabadde mukyamu ku nsonga zonna. There's so much I need to tell you. Waliwo bingi bye njagala okugamba. Lame, Clara. Byonno byensindise kirabika tebinyuma. Bali wano n'awulira ka message. Lodi tabanga nzijeemu. I'm sorry too. Nange nsonyiwa. Soon can I see you? Nyinza kulaba mu bwangu ki? Yeah. Sali kasegereti. Why gwe Sali? Where is he? Ali rudawa. He's. Hari. Hey, Miller, I've got Claire here, and she. Why? You're right. Clara wuyajja. Sprinting. Wuyajja dduka. Dduka gyamunoonye gyali. Munnange. Bw'ofuna omukisa okufuna omuntu akwagala ate naawe ng'omwagala. Deeta gwe ka sweet n'akasuula ettale. Baabano. Kisinga n'amunywegera. Naye wano ng'atula ebifaananyi by'abakyali baabwe. Yabiisaawo n'abizzaamu ebbali. Bali mu buswiti kubujjayo. Always miss one. Baabo. Nabagamba Dan Bella nja kutusaako BW benja sikana bwa wakiseka. Oba oleetaaga BW Belinje ziri original genda osikane Dan Bella linje. Ate nga amategeeza Diamonds Free Primary School abasikana ba Mukimbe gyebuddo. Mutwale abaana nabagamba essomero eryo. Kali abaafuluma agenda asikane Nakyakumbe Nakyalaze masekati g'enkuba ng'ali ku mulyango. Got it wrong. Mbutuufu twakikola twatomeramu. Ensonga yandibadde yange naawe. Amugambye ke waŋŋamba nakajjukira twakola ensobi. Ensonga yandibadde yange naawe. Tetwandibadde nabali, twandibadde ffenna. Manye ebiseera bisinga kiba kirungi tu realize nti omuntu gw'otomedde mukyamu mu budde nga bukyali. Osobola okudda ku kkube. Kubanga oyinza okukomekerera nga okitegeera. It is always okay. Once you get to realize nti omuntu gwe natomera si mutuufu gwe nteeka kwejjusa. Oteekeddwa kubanga tunyumirwa, oteekeddwa kubanga onyumirwa. Ne bw'okizuula nti teri ssanyu, tandika nga tekinaba kuba kikeerezi. Kuba ojjeko omugenda mu maaso n'obeera mu mbeera enkyamu, bulumi bw'oba otambulizaamu. Ng'amaze okuyita omwezi. Thank you.
Hi, Mom. Nabagamba Joystar Fashions oba okimanyi weetaaga ekikombe eky'omulembe noonya abayitibwa aba Joystar Fashions. I'm on my way. Basiikanibwawo ku Ham Shopping Grounds. Nakyala kati tuli mu festival season. Nabagambye abantu ebintu babisaze. Gendayo ofune ekikombe eky'omulembe. Asuubuza ataaguza kinnoomu. Hi. Abaye. What's going on? Ki ekigenda mu maaso wano muli ku ki? Lexi. Surprise. Oh. Lexi surprise yaki? Gwe gyatugenda enkulage. Yamukwata ku mukono. Mbika. Ogenda gwa. Tada. Agenda okuza amaaso nga Rodi ali wano. Kakike mubaza. Yangu gwolabe. Nakwate kubona gye yababuza ate mukola ki? Anti gwe soko gyolabe. Bifunga tulabagenda maaso na kubuza bingi soko gyolabe. Kwate kubona amuleeta. Okay. Tula. Mboke. Okay. I'll Kale. start off with saying thank you. Yabagamba ngenda soka mbebaze mwina okubeerawo ekyo ky'olwaleero. As we all know, Ffenna nga bwe tumanyi it's for film school. mbadde ku waiting list ya film school And era we twogerera I got in. bampadde bannange. I'll be darned. Awo wakabi Going to defer naye ngenda kyesonyiwa for a while and take care of my njagala nsooka endabirira ejjajjange kuba kati alina ogenda kufa chemotherapy gasiya. Boy, I've been telling you since Omanyi kuvira ddala mabega mbadde nkugamba nti olina empewo nyina empewo waliwo kibayita rights to air. I lived in New York back in the day. Omanyi nabeerako mu New York okumala ebbanga ki kyoyogerako? Cities you can buy. Omanyi mu bibuga osobola okuba nga olina rights z'empewo You know, people can't nga tokkiriza bantu kuzimba kumpi kuzimba mu maaso ebintu ng'ebyo. own a little piece and So kati nyinayo empewo zange eyo mu Union Square eyo. $5 last time I Waliwo abaagala okuzimbayo so kati empewo zange ziri worth million nga 5. any home health care if necessary and your tuition. Zisobola okuyamba okusasulira nange okuba nga ndabirirwa nga ndi mu ddwaliro waka. amazing news that will Agamawulire siganyi masufu naye ebyo tujja byogerako oluvannyuma. My bad. Sewo taata alinayo eyo space ye. you, Clara, Ate ensonga kati eriko gwe Clara. is for you. Agamba kano kasema ke nakoze nakakoledde gwe. You're the star. Ate naturally mu kasema kano gwe star. Kalinga ka documentary. Wamasoko oteekeko sali kasegerete. Ne basyako. A love story. It's been 14 years, Mama. I'm dead. Myaka ebiri emabega yali Mama. ali mu performing a drama. Remember? Myaka imagine 2 years back. Yeah, gotta go. Lodi Sebo yali amufiriminga. I directed this. Now. Yaliwo nejjajjaawe. Gwe sirika naawe. Sirika tulabe ka sinema. My grandson. Jjajja ayogera mu kamera n'agamba muzzukulu wange nalabika asubaradde. Let us look at one another. Byali byadda nga tebanaba nakusiikana. Erinnya lye yaani? I never realized. Clara. Bamuyita Clara. Clara Grant. Clara Grant ge mannya ge. Kibula muzeeyi yagenda n'ambuuza ye gwe Clara Grant. Up the hill to my grave. Earth Kaali mu kwakitinga. actually Byali biseera byedda. to any human Lodi yali yakafiriminga. life while they live it. Ate nga kakitinga bulungi. Every minute. Wow. Hey, Clara. Unaalaba muwala we. Waye Clara. I know you said no lame prom. Nkimanyi wangamba toyagalemu proposals. So I hope. Naye essaawa zino kansubire nti kasema kenkulaze okaagadde. I think you should go to prom with me. Era mbadde nkusaba tugende ku promo ffenna. Olabye otya? It's a bit. N'olunaku lwe baakwata ekkubo okujja eno Ssebo yali amufiriminga. But I still think you should go to prom with me. Maybe don't. Oh my gosh. Yali amufiriminga nga bw'akola ka documentary. Baabano. Clara, I think you should go to prom with me. Yeah, right. Wow, dude, yeah. Okay, so here's the thing, Clara Grant. Kati ensonga eri bweti Clara. Kati n'olunaku lwe kaamusanga nga kagenda ku birthday ya olunaku lwenyi lwe kaasooka okwogera naye ng'ali mu kutegula bino bi signposts. If you turn around and offer me a ride, Kaamuyitako n'agamba nti nkirabye ogenze naye bw'okyuka n'odda emabega n'ontwalako. I'll just assume that we weren't meant to be. Muli nja kusubiriza nti oba osanga Mukama yali atuteeseteese tubeere ffenna. You're coming back. Aha nkulaba wuuyo okomawo. Rodi yaviira ddala mabega nga nakyala amwagala. Clara Grant. Olabye otya Clara Grant? Me. Kati ogendagenda ku promo nange? Of course. Of course I will. Kibula yamugamba n'amugamba nti nekyewunyisa Shelby yalinga backup plan. Nze crush yange eri ku ggwe. Kuva dda mbadde matira ggwe. Kajja ne kamugwa mu bibuno. Allah.
have just made you a video. Kale singa nange nakolera akavidiyo oba osanga kyani saving the time. Mama yawulira essanyu. Sorry to interrupt. Mune munasonyi obayingirira Mira. Ekyo kyokoze kibadde kyanjawulo. That is respectful. Your prom date for a second. Ofaayo singa nsooka nenzijjawo ku prom date wo nenjogeramuko naye akatikitiki. I keep you for long. Bajje bali. I wanted to say that watching you on that mu butuufu okulaba ng'ozannya katambi ako kalina engeri gye kale. and so fearless. Kindaze nga olina obwagazi toyina kutya. Okay? I want you to follow your passion. Njagala ogoberera ekyo ky'oyagala. Ignore everything and everyone, even me, mostly. I'm just blown away by the person you are. Baabo. I'm only who I am because of you. Yamugamba embeera gye ndimu ngirimu lwakubanga gwe. This far. Gwantuusizza eno. Gwe ky'omanya nti oli wanjawulo mwana wange. You too, Mom. Era nga nkwenyumiriza muko nange nkwenyumiriza maama. Weebale. Nkwagala bitya. We katyo bwe kabadde. Nabagamba VJ Junior the Incredible ever challenged but never equaled. Kabadde ka simple love story, kabadde ka romantic drama. Baleeta akapande ne bakasaawo. Tubakubire. Roman's Pizza. Will this be for takeout or delivery? Delivery. Twagala ka delivery. Definitely delivery. Twagala ka delivery. Kale sewo. Oliwa. Do you guys do pineapple on pizza? Mukola pineapple on pizza. Eh? Wow. Webatyo bayitawo basobola okweyogerayo. Nabagamba the Incredible. Ku mutimbagano gwa buno waki. Mukama abankumire. Mbagala nnyo. Tulaba akaddamu tugenda mu kaddamu essaawa eno. Bali ekyokubanga bafuna akabenje. Temanyi lwaki akyogera bw'atyo. Kaavaayo kalina kihangoova. Yeah. Omutwe gwetooloola. A lot here. Ate gugenda n'okkuluma. Okyali mukota naye gugenda kuluma. Jangu otule wano ofune nkwe ku bukerenda. Bujja kuyamba okuzzaako. Kwata. Musaba atuule awo. Last night, Ekyo kyajjo. said something I wanted to... Waliwo ekintu kye wayogedde ne ngamba nti nja kubuuza ng'oteredde. You said you Wagambye blame yourself for the... nti weenenya okusya kabenje. Would you think that? Lwaki oba weenenya? Lwaki olowooza nti yali nsobi yo? No. Yamugamba olaba. It's my fault that they're... Yali nsobi yange okubanga ababiri baafa. Ekiki? I didn't know that she was driving. Nali simanyi na kumanya nti ye yali avuga. It was just... text Mom and just... So kati nga ndi mumusindikira message ez'okumukumu. Sweetheart, she was not driving. Si ye yali avuga n'ekyewunyisa, kitaawe yali avuga emmotoka. Not your fault. Si nsobi yo okubanga baafuna kabenje oba osubira nti wali oyogera naye mu ng'avuga. Taata we yali